fena katonda ba wadde omukisa okubanga tumalayo obujulizi olunaku olwaleero nga tuwangula bannaffe abalungi aba Victory Junior School Kabowa ate wamu ne Midland Parents Boarding Secondary School Kalagala Mpigi abatuusaako muwanguzi wa ffoono. Katumusaye mu kaseera kano atubuze katuwulire ku mannya ge gy'asinziridde ati bwati oluvannyuma ajja kuttaanya obuwanguzi bwe olunaku nno olwaleero. Nsanyuse nnyo okulaba mukwano. Nsanyuse nnyo okulaba musumba wange era n'abawa abatuwuliriza abaffe abalungi. Nsanyuse nnyo okubeera nga nate mugumiddeko ku program mpaka lwe tulaba nga tulaba ati obuwanguzi era mwe bali kutuwulirizanga bulijjo. Mukama abatuwere nnyo omukisa era mmanyi nti n'olwaliro Katonda agenda kutukola bulungi. Amannya nga weze mbagamba nze Mrs. Hire Grace era nga mpangalira kira nno gye nvudde n'ezijaano kati beka bawanguzi gye mpise nno bangambye akazindaalo katunulire mu ddala. Ntumiddeko mikwano gyaffe abalungi gye mpisawo mu paaka baba batadde ku banoonya susigizi bagiyita batya signo n'atambula eno neno neeri abeeka mwokyeyo singa jeni naye ngambye akazinalo kateekeko mukagenda kateekerako ddala. Sanyusa nnyo bannange bachief advisor mwenna olw'omulimu omunene ngenda okuba ku muwanguzi tawanika nga mpulire bachief advisor abaŋŋamba waneeno twandikoze bwetuti ne bwetuti bannange nsanyuka okutereeza byonna mudakiika zino era nga twebaza Katonda olw'omukyala Grace era nga nzikiriza nti olunaku olwaleero tunaaba tuttaanya obuwanguzi bwe Katonda byazzaamu eyisaamu ate n'engeri gye yawangudde mwami mukyala Grace nga bwe nkugamba nti puroguraamu eno waliwo abagyegattako buli olukya buli kaseera buli lunaku buli ddakiika yozinziraba nga zeeyongera buli kaseera ku YouTube akati olw'okuwa obuwanguzi waffe tubadde tubutambuzaako yakategattako mu ddakiika ttaano ayagala okumanya omukyalo oyo atudde mu katebe kyali kimugoba kyali ki era pati yaffe n'eyookubiri eya marriage wetwagala ogituukirako wewaawo mukama omungi ebazibwe nate ekyali kisinga okungoba bwali bwavu naliko omuzimu gw'obwavu n'ekikolimo ky'obutafumbirwa era n'obwavu mukikolimo kikolimo ky'obwavu n'obutafumbirwa ngeri ekikolimo ky'obwavu kino kyali kyansikira n'okuva eri waka waliyo okukoka obwavu waliyo endwadde waliyo okufa okufiisa n'okufiirizibwa kwegamba nga buli kintu kyonna kyonna tetwalabanga mukisa nga era nnabagambye nti nakuzibwa ne single mother gwe nalabanga obulamu bwe tebwasanyusa n'akamu bwali nga tebusanyusa mpaka mukama lwe yamusinkana nekindeetera okugamba nti maama wange engeri gy'abonyebonye nze nina okwesalira amagezi nziruka obwavu buno era amagezi ago magezi geneesaliranga nga nze nagamba ndi mwana wa buwala ekiyinza okunnyamba kwe kufuna omusajja era nga okubeerwa kwange ne nkuteeka nnyo mu basajja ng'olugendo bwe luze nti najjanga nva ku ono ng'ekikolimirayo ofcourse tekikuganya kusetolingana mulungi na mutuufu bw'oba okyaliko ekikolimo osobola okuva mu ddya lino n'ogenda mu relationship bweti kwegamba kikolimo nga kikusindiikiriza so byonna byonna ne nzikakkana nga bambi tebyakola ate byonna nabikolanga ndi mulokole nalinga mu nnyumba ya mukama nali mwana wa ku kituuti naye ngeri ekyo tekyannemesanga kugenda kukunaayizanga kulaba nti obuyambi nsobola bujja wa musajja weewaawo oli mwana wa katuuti ndi mwana wa katuuti yayagala okudduka embeera maama gye yayitamu naye ng'ategwa amagezi g'ogisaliramu ndala magezi nga nsala malala nga gyonna bagambye nti twatuuka ekiseera ne mikwano gyange tugaa kati katuteeka okugulu wetulaba nga ggwe bw'onaagamba ng'engombe ennaku zino nti teeka ssente olaba so netugamba akati omugezi ofuna musajja mugagga mu ngeri ng'eyo nenzijanga nga neesalira amagezi bwentyo naye lege yasala nze yansalanga
Kwa chikoli mo wakubanga nalinga mchivi machazi nalimu na mlokole na inga nalinga mchivi ya magezi na gesali langa wesali zinga mpala palanya na hila tevi yako langa nga tokiliza katuna kusumulula walitu natake rantino katuna sumulula evi kuli na evyo na abidja kumu njiri yonaji waliwa ulira tatetuwa agenda nga nyonyo nalinga manyiti okusumululwa kubanga watu sabira ngemizimu nejitu vako so zenga manyite waku sabira mzimu neguku vako no gweri olovofu nye deliverance so deliverance wetu wetu wajiro oza nganti weri tetu waso manga bintu vino gena mudite ilo kwezu lanti waliwe chikulondo ola iluso volo bele la dadala mwusile nenga gweto kilizanti waliwe chikulondo ola kastama futaga kanula vangu ukankanyi aha ukankanyi ukuteli umuyi wamu kama ya tamude chitufu na ye okusumulo voi no kwezu ula uwe wawo ate noja ye chintu echivira dadala kunsibu kumulandira kumulandira uwe wawo abatu uliza batu tege demukwano mchalo ono yatambula nasuka na agende uomu gaga guyasanga na uomu chala na ina amalirizanga afudeyo kakati wanaitu abate tutuse ngo yagala kuteka kuguru woko lutia yuenda ba awatali mukazi na yenga Bible nguwa hito jisomanga kuntika tundu mukazi ya muo musaji ya muo mkisa mbilebele sule suka ulunye uluwabili muo mkaga tanike kuluwabili muo msanzu nti katunda na tundu umuntu mungerie mungerie katunda mwaya mutondela umusajja no mukazi mwaya batunda katunda na abawa umukisa omukazi katonda ya muo omukisa no musajja na muwa omukisa kati eno eri abachala banji maindi ya wetekiriza nanti bali no omukisa tebachikiriza era sugu ke yali achinonya naba la je bali anonya musajja chimugagga mwana bulukukira nebo ja mu deliverance na ugunonya ugunonya rano mala no ugufuna ate no ugufuna wow. Tugende maso grace kama umaliri roteke okuguru na inga talina mchala maliri de nteke okuguru kona we nkutade na inga talina achi na talina mchalo wakumanti na hita mubiri yevi wakumanga obulamu katonda ya nyiga we nyindo ya kwata kubulamu katine ngamba tonyongera wa mchala kubanga mkwano niza ato kufobu fi katine ndo oza antibwe mfuna omulala nga ye talina mukazi nja kuba nchiduse seso tuwako mekereza nga ati nsanzi umusajja wa mukama ninja gala nteko kugulu endaba na inga nakwera ni binsa la webicho sajja naline ya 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 linao na yobu sibewe tugenda mu byazonto tugenda mu byazonto awo era nawo nakubekerezanga byali short lived ne muta sigo wasulo musajja wa mukama amanyeze ndiro gamba bana abo bwana nti mugamba nti no abasumba ababa weereza nayo muwala gwa wasumba musumba ono yele rotu esula sena ono yele omukazi gogwa omanyoro achincho gira wenti omuchalo uliwadde mbokuduka emisinde singa omusajja ayogera ekintu ekyo uliwadde bomukwata no musuna no mugamba tukuma obutuukirivu no buki no butuuke kuba mu life eyo abachala fa ba amaani mbukiri okusinga abaami twogera amazima kitoofu kakati kumunani abasudde omusumba yaba kusudde obaggwa omukazi gw'oba omusudde omusajja wa mukama ono sijja weereza kibi kubanga yalina n'ebyawandiikibwa like yali yeewolereza na ngamba ensubize nayita mu first marriage ya Ghana nze nina soka kebera yali na maka gagana okola so nampe ensonga ze n'agamba yali na soka kebera kulaba oba mpitawo ate bayambe ko kubanza bulijjo manyi nti mwa bakazi mu musula abasumba banji nnyo musumba jeje olwekisa kya Katonda mukama obulamu bwampisizaamu andeetedde nnyo abaana abali singo bwe batira ne mbayamba nga abasajja ba mukama abasinga baagala kusooka kukebera
nyo nga bagala kusoka kukebera era bera banji mukama batoloseza because of that testimony yesonga lwaki nti tuibera bold okukyogera ne tutasiitiriza ku kibi omusajja wa mukama yalina ensonga ye era nzijukira lumu wakati mu mbeera eyo omwe wa mukama of course ajjangana nnumiriza ne mmala ne mugaa nekyo ne kikola si kibi naŋŋamba si kibi nzijukira lumu namugamba ne kati gwe nja kwatuza n'obulokozi Linako wali watugambye oli omugagga bwe yali akwana yakubuulira obuzibu bwa mukyala we tamuwa time tamuwa respect neki ekirala kyali awo bwekityo enjala yali waawo enjala kakati wano gwe bw'obanga otuuse wano eno tuli mu mukama gundi kiyinza abawala bazitegeere nabo bategeere nti kino nakyo kibeera kikyamu agira mu feezi efaanana etya agira mu feezi nti oli byagaana kubanga naye yalinga amulumya enjala bonna balina ekigambo kyekimu kyakulumya njala bakikozesa nnyo bwe baba nga baagala kukoona awo ku mita bokisi nkyogera abawala babitegeere balina okukomaweeno okukaaba mbuzigaziga obwo buli obutategeerekeka kubanga yakaabanga n'amaziga kanima gino omukazi yali bwati nga bwe yali bwati waliwo ebigambo ebimu byotasobola kuyisa ku mpewo naye nga in that area yalaganga nti kyekyamaanyi kyekikebeza basisita so nze ekyalina okumpisaawo nalina oyita ku testi eyo nti natwala kye saategeera tejjukira nange nali neegwiragwira ddandi mu busibe ate awo nga mpulira setaani akulowoozesa nti aweekakasaawo nga bwe nabagambye ejjo so bwe ntyo ne tuzontowala testi munnange ne ngiyita kitonda wange testi ne ngiyita naŋŋamba kino kyo sikirabangako so gwe nkola ki gwe nkwagala nkwagala era naŋŋamba akasuwa waliwo kajjuza akasuwa nga kajjula bubi abaana babeereyo ne beerimba ne batandika okunywa obusera ne batandika okunywa obusera ne batandika okunywa kyekyo ekirala ekyo kyempulira ekyo okura ne banywa kati singa ebintu ebyo ne babeera bizi singa ebintu ebyo onywa byaki onywa byaki anti oba owulira nga kyekikweyinuza bwakasuwa nakajjuza kyekirala kyemujjuza akasuwa ate ab'ennaku zino kati bagwa ne mu bikebe n'agamba kati kankwate glycerin ono ekisambi kino kirina okwaka kitandika okumeremeenya wammaggwe nga bw'oteeka mu mini ebyonna byonna ng'olaba nti binaakuyisaawo kati waki bano abafumbo si bye bakola bino mukola ebintu abafumbo byebandikoze kyovula nti wano wetusomesebwa oyiga nti munnange kubadaddaddi tomas atera otusomesa nti buli obwana bweri bukola ebyo ate mwemujja mu bufumbo ne mubigayaalirira so nga ate byandikoze byonna nti obeere perfected mu katonda osikinga deliverance osumululwe nebiri ate nabyo tobigayaalirira si bibi naye ate kino ekintu bw'oba tonnakiwangula mu nsi ey'omwoyo ne bw'okola otya era tebikuyisaawo abaana balina byebayisaawo bulijjo mbadde simanyi abaana balina ebibeeyinuza katukomewo mikwano gyaffe abalungi tukomawo eriya zonna twebaza katonda nti muwanguzi tawanika talina kyabikkako bweba eriya ya mukama tugigendamu bweba eriya ya nsi tugigendamu abagudde mu katonda n'abagwiridde mu nsi bonna ne bafunamu tukomawo abalungi tova kyakigaalo naye nga kyakigaalo wulira agudde lubona n'omuweereza waani agudde lubona n'omuweereza wa mukama Grace okusinziira ku kyakuliko ekyowenza olowooza tekisobola kusika muweereza wa katonda nakyo kisobola naye era waliwo abajjangako awo kikalwa omusumba yali agezaako naye kati oye yali mufumbo neŋŋamba nze neŋŋamba kati emiggo gyankubwa ku Misiri akantu ako amuzindala ako Grace okalaba nga wenkatunulamu katunulemu ako ekikuliko oli mu chaachi eri wava mu Bamisiri ogenzeeko ne bulaza mu chaachi eddala lirinnye kati olina muweereza musumba mulamba abasumba bajja kati abasumba bajja kubeera waliwo eyajjaawo naye nga ye mufumbo naye ate naye yajjira ku higher level nga y'amaanyi bano abalinnya ennyonyi tugendeko Nigeria tugendeko wa naye ng'ajjukira nali nnoonya kuteeka leege wendaba nyagala kuteeka kugulu olaba neŋŋamba
eri nakuwa emigo kumusekumuchalo omusajja omumisiri mhm kakati ate nkuwe kiboko z'omukazi omulokola asaba mhm ayo nedda ningamba nedda olongo vudde kuone yali akufudde chachi wakwe kanisa obwa waliyo bakwasaganyiza babiri omulundi gumu sakwasaganya kati mbadde nkulaga nti nabo bajjanga bwe batonga bafumbo nga mufumbo ningamba nedda sijja kuwa kiboko z'amaziga ga mukazi ata wa musumba nkimanyi bulungi nkulidde mu chachi manye sala bakaba basumba zibataba kabina mu chachi za bakyala baba sumba zile laba tia goso nompulira nga nsabira owange olowoozo obeera waawo simanyize munsabire muko ngawo okusabira bajja kujja wano bayitwa bantu baye babayigirize nebalinaokolayo ko meeting za bakyala baba sumba abasajja tubeetoolooza omulira abo nugambo otya tubeetoolooza omuliro nze nina ekyandi wakyensabira mu kirimu Zakariya bbiri taano mukama agamba naabeera olukomero olw'omuliro kukwetoloola era naabeera kitiibwa mu masekati masekatiigo taano bbiri taano bbiri bakyala babasbiri taano taano bbiri so nkisabiramu ne ngamba mukama mwamihire mwetoolooza omuliro kubanga wakirabako tisobola buli nnono zenjiga wano kati nzikola tisobola kitekinga for granted tukyali kuli bakufudde maama w'ekkanisa amanyi naye kennyini amaze okukeberako ng'otwalika ntwalika naye twayogedde ne basingo tokkiriza kumeketako bannange tokkiriza tokkiriza okukiriza oli ne bwabanga tayita alina eriwa kati taava ku kigambo kya Katonda dduka misinde mukwano kubanga bwe tutuukawo nti tutandika okukebera onaakebera bameka onaakebera bameka kintu ekyo kikuonaakebera bameka onaakebera bameka jjukira nti ate bw'otaayite how sure you nti ojja kuyita ye kirala Katonda maanyi kigaalina bw'oba omusanze n'ekizibu lwaki tusaba Katonda nwa omukazi oyo n'afuuka kyamagero gy'oli noganda musanga alina ekizibu ki naye bwe twasaba omukyala ekizibu nekikola kitya kubanga obujulizi tubuwulidde ng'abantu baalina ebizibu kale singa olwaliro weekunkumula oba afaanana atya tukkiriza tukkiriza nkuwulira era nebaza mukama obujulizi abatugambambi bangi abawadde obujulizi nebagamba kati kabave ku babba b'abasajja so netwebaza mukama olwekyo nti lwolwaliro wali waasi baagende mukisa gwe gubaayo eyo kale beera maama w'ekkanisa tukulabe nkuwulira obwa maama w'ekkanisa bwagaana esaatuuka nayo mwamala bbanga kinga mutijja mwaka tegwawera naye nga sente zowa zirya sente nazirianga kubanga buli ezayingirangawo bambi teyagalanga nfune stress nabalaze nti nga ne renti oluusi bwa nnema nga aziwaayo buli kyenayagalanga yakimpanga nakikuwa kubanga naye yali amanyi kyayagala akoze eki akifunye akifunye neera saaba ndaalayo byatuuka ne bintama nga bwe nabagambye eggulo ng'ali possessive nnyo ate ndowooza n'olw'essaala si ndowooza ndi sure nti essaala za mamange zantaayizanga kubeera nabalaze nti naloota awo ebirooto bisatu nga byamuddiriŋŋama nandoota mukwata ne basista muki mu counseling room so ne mmanya nti mukama ayogera mu birooto nedda niŋŋamba nedda kati onaalabika ndi mukyamu naye ate naye mukyamu nnyo kati oyo ate nabagambye nti waali waawe yali ku pembeeni awo baalinga ku competition waali waawe yali ku pembeeni awo kati ono bwe mutaawo wonna temwafuna nkomwe yabalumiriza olina omuweereza wa mukama nga tuwulira kutya n'omusanga ng'ali katuuti leero enkya ne mubeerako mwenna nga tuwulira nti omusajja ono ebintu binaabikola atya mwoyo yannumirizanga sijja kulimba mwoyo yannumirizanga nga ndabira ddala ate kyendimu kikyamu nnyo mwoyo yadumirizanga nnyo ne sekulumiriza konna konna wetugambe yali mwami mukulu eyalikyala wote yaliyo yali tazaalangako yali alina abaana naye mujo omukyala yali yagenda jjukira nti eri nalivamu wa musajja mufumbo kati nga nnoonya watali wakakasa bulungi nti ono yagenda dda nakakasa bulungi nti yagenda dda era n'obujulizi n'abajulizi baaliwo ng'amazima ddala yagenda dda n'abansanyukirako ne bansanyukirako nti ogudde mu bintu mukwano naye ate ng'amazima munda munze agaalimu nga ndaba ddala sibiguddeemu
Nimukamira yamponi nganga mbiroto. Kati, nani chuche naga manga, ningambe yomu misiri, nisoro kwe waleleza yali mu misiri. Mm. Yeah? Mm. Ne kati kuono, ne waleleza antia, ne mba gama tunwe ya badecha tenga mweleza wa mukama. Ningamba nida, ono sijia kumufumbirwa. Uyo kati demoleka wa mingani budgeti zifurumieze mikolo. Mm-hmm. Nindi vamu. Nani kani sayo neti gede? Ngeite gede bulunji balita. Agusige maziga watu game nubu kadewa sente vali watanisubuleti. Iyo, kasente vali wakampa. Kasente vali wakampa. Nuku sondeli wa sonze. Nambi vuka munangi. So ya geza kwa kunega ira. Na inga nali mazo chivamu. Singati maso kakwata kumita box wani genze nufuka mama wichachi. Nse ngamba mukama teyandi chiganyiza. Kubanga wali muntu wabayo noluvirizwe mukama reyati. Nali murugendo. Kali. Nali murugendo. Mukama ya nyamba na hata chiganya. So katimvaye woyo. Mbagami nchwe wali wanali kupembe ni woyo. Na imu lukule. No yali wa Church of Uganda. Na inga achimanyi nti ndi mulokole. Na ina mkwano gwange so dali mkuli lizali alibula yeyo ya nsomera mudiru na ngamba ono mkwano gwange mulungi nyonyo hata alabye kwa kumanyi ya nkumusabia ya gala kuwasa nendo kwete gereza na mubuzi za alivichia ngamba ya zimba akasente wekali kazi tulikuteka kugurula ba ulonchia kuteka wenda ba mkuli ya chakutwe kawe doza nti mwuraba nenga kuze kumusala kuwe yona yona sili nache nalawa gawo nti chinonchije mkuguru wa mumani musajia wa kubanga habana wala mwana igambo ee anange vaiguru wale ilu mbambi wakuli ili demu nti ono yal amalako so ningamba kati ono alina makage ata alisingo ningamba akati yali wa Church of Uganda nebwe bamulira mwe bamugamba ono no mulokole so natandika okujja ne tusabanga naye ku church olukulu wali ofunye ku church wotula ne ogamba kati grace leader tudde wano kati nze muntu yakolanga ebyange njagala mbiyingize mu Katonda by force kubanga rooza nga kino kye kizibu kyange bwe nafuna omusajja nja kuterera muki church kubanga nali mmanyi okuva eddala that I belong to church Ngatu ya galo uskuli iti mbube mweze ok mweze tuleze chama gero change mchachi so ni tuta ni mu sweet talking gao na ndaganga tina ya galo kusaba na of course siti wanti ya lida lakiri ya yaze kuchima mwala so ni tusaba anga na ye wetusaba na ye wetu wazo ntu wala mangu atela echo chani yangu ilanga kufungu atili ya chani ingako na lina guwa kwe gamanga necho vicho buta kwa atakumita bokisi kwe gamanga siche chichari chama njendi njengo ina munu na mukamwa nuna najiri nanga kubanga wali hawa munu na natuke istira nga mbago wa nganze njaga la kuteka chi mchigiri wali sente wali sente wabavu saga la ya watali established saga la kunese mbeleza mselifu konte indi no ya nyeda njaga la mtu ya zimba nga manyinti siri damu chiaru so kakati ngende woyo bambi no kunyanjula teno na nyanjula mubitiwe vye chitalu pachaz mama wange yali achigani na yene muka kanyo na mubribing anga nyo kwa gama mind yene muka abiriranga mama mukirize mama nangamba nida wachikakasi zanti mulokole yene muka mama wa Church of Uganda niya ya today ya tandiso kusaba nangamba grace nida ni muka yali na chenye cho subuko kutunulira wali no gama anti chino na chino abala wali abagaga watu gami wabali ingira anga mukali na nule ingira abagena kuyamba mama unu wa Church of Uganda chichi wa mule ingira mu yali na business yali na chini katono ya yaba singa nyo novu gaga atenga mvuka mtu muliramu ya lino mulimu omuru nji inga guamani nyo guamani so ngandawa sechuni cheguru guru alikama janga mkuma yisero ya itanafu na gamkuma ni inga ngabu unalawa young man ina kari angeli progressive ina maka gatu de kutaka dene nyomu chifocha abagaga gali ruda wa chifocha abagaga chila
Tualichirao. Tualichirao. Toke wendiagala tulijia mulu suku wali. Nkulaba. Nkoko wendiagala okulia tugenda wali netusali nkoko. Nkulaba. So, viva la viali inga yo mulu suku. Lilo ya mapera gato jira. Jambula yao. Zabibu. Katunda wange. Kajoviriomo. Chalo ya chile itamukampala. Mwana wambu ya mugaga. Mugaga tinga mulenzi mto. So, kuzaeke mabegani nafuna yoku mukisa nezimba akayumba na kazimbe yomutungo kati yo jena invude nengamba akayumba kanusika damu kubanga ka of course kali kabi nenga babulichimwe change nengenda sali ndambaga kuyamalo kunyanjula nzina ita uisi urija luje mama una otu malivize uko tugenda kumenezo luale urija lutuka echalo cheso mba echalo cheso kwa mambo kwanjula mama inako abantu bakubira na gama mnangi nilo grace ne musumba teko kuba ya jia nilo grace alifaino yono kari musumba ya vizira bulika munga bubia nagena mkanso ingi na munga mamuzei nafunye lirono ndi kushua diru na ngamba mwana wange nedda mpuliranga moyo wa mukama nedda wandi sose nobuza katonda nenda liko haijia ngebyo kubuza mukama ambiliko musumba teyajja yalizira era naba mukuba kaddebe kanisa tibajja niye kyalo ne chikungana e kyalo cho kya kungana kubanga gali gali mauno akasente kaliwo yaleta nateka mwaka sente kanja awo abayimbi abazinyi kwa gamba buli kimu kyolowooze kirungi ngoye nayambala za bei ekyalo ne kiwunikira yaleta sukali mungi almost buli omu yafunako ku sukali akasawu of course yaleta obusawu bungi kati nga abantu bajja ngomanya ebyomukyalo kati bajja bajenkera abantu okulaba gye bayanjudde mama nga asenanga yo kiro kasoda busoda bwali butandise buno bwa plastic atwala kasukaali atwala akacyere ne kasoda ekyalo almost abasinga banya kusukali wa grace banya kusukali wa grace wamma kati bannange ne bangamba kati mbutufu tochali wakola ki wakusabira katukwe balizeko katonda kubanga nabajjanga okunnambula makagali nga banne balizako katonda wamma n'obujulizi n'embuwa watema mangu kasaba malukwanjula okwanjula bwe kwaggwa ningenda mukwanjula munu abaana bawala nasanze n'omulala ng'akiŋŋamba ŋŋamba musumba bwe malukwanjula ate kanisa oba onoonya yaki tugenda bugenzi mu maka g'omusajja temugamba munnange okwanjula kitegeeza omuzadde akuwadde omukisa naye bw'amala okgukuwa ate ne katonda alina okkuwa omukisa kyekituleeta luddawa kyekituleeta mu kyaki obufumbo bwo katonda abuwa omukisa omukisa gw'abakabona naye yasiranga weekitiibwe kibeera kati gwe wali tomanyi ensonga ezo zinkugambyeko grace nali mu busibe nali mu busibe oba watya nti ono omugagga bayinza omuntu alako nali mu busibe kubanga oledi naku nkugambye twali twatandika dda okuzontowala kati ate banyanjudde ki ekimbeeza eri mu mbeera embi nayitawo buyisi nayagalanga nnyo tayiro ate ffe obuyumba bwe twalinanga bwa seminti ke nali nzimbyeko eye mutungo nga kaseminti kali musiraamu eno wagenza ebintu byonna bitejjera eri n'emmotoka nga tetuukayo so eno gyeŋŋenze tayiro berumuzi oyagala kwegamba ekyoyagala kyonna kyonna gyekiri kati ate eri nkolayo ki so bwetyo bwe twerimba nga tukyali mu busibe neŋŋenda mukwano ew'omugagga nentandika okwajja obufumbo kati nkugambye katonda namufosinga nga muleete mu byange awo nentandika okujjukira katonda neŋŋamba nno bw'okula otandika omanya nti bino ebizze bikweyinuza biyinza okuba nga tebikyakola so neŋŋamba katonda kakati ono yannyanjudde nkiwa bino bituufu gwondeese kati beeramu mu bufumbo buno yali ajja mu kyaki n'atandika okuba nga takyajja mu kyaki twasabako awo kati ye n'abirekera awo n'addayo mu tukalazze nateekangako rediyo ng'agijjako ngamba bulaza yaŋŋamba alokose kiki nenkola buli kimu kye nnasobola okutaakiriza obufumbo mbuuliraamukko basingo bangi nange ekigambo ekyo nti ekizikiza tekyegatta na kitangaala weewaawo buzibu ki obukirimu ekyo bwoba tosobola kuzimba butuukirivu
kumusi tosola kuzimba bufumbo mm-hmm. kumusinji mufu gwo no woli no guyiwa nolio kotereza kati atenze jukira tewali wawiru ya katonda simubuziza nze nkoze byange bano bonna bazoyogera abadde omubuuza ate namubuuzanga mba wandi wumuliddaawo ate onoonya ki ekirala biki ebyaba bizuula kati anti bwe nkubyamu flashback bizuula kati akaledio bakajeeko karedio bakajeeko akaba pentekooti mm-hmm. obulokole nno butandisa okundibiza ddala mu nyumba y'omusajja kubanga nakola ngaawo ebyeddalo ebyekirokole osabye olekanye okuta anointing oil ye mu bimuli bikaze kwegala byonna byonna nabikolanga mu mubiri ne munnange ne bigaana byonna byonna ne mbikola ne nkeera nga niŋŋamba nawulirako nti abakyala bakeera ne bafumba akatogo era n'okeera n'okafumba n'akabuuka n'agenda ate lwotakafumbye n'olaba ng'eyandikagadde kwe gamba nennemwa okutegeera ki kyeyali ayagala naye nga of course nkizuula leeta nti naliko nango ki obusibe waba mu busibe ne bwokola otya tewali kyoyinza kukukola sinakutegeera era oyagala kundi aki kirimi odiba mu bufumbo bwewagenda wadiba nze yagenda nga banjagala banka kubanga wano yajja ali ku competition nono omuweereza wa mukama yamanya nti wali wabaddewo awo najja ne competition era yamanya nti ono abadde agenda kunyanjula naŋŋamba nze ŋŋenda okuwasa njja kukola kyonna kyona ekisoboka emmaimins omusajja tagenda kuntwalako era naŋŋamba n'okuŋŋamba omusajja budget ye ya ssente emmeka njidabolinge nkutwale Grace era finally yeyanyanjula oli ne muddukako yeyanyanjula ono kati nga mmanya njagala nnyo nnyo kubanga yandaga nnyo nti anjagala yakabanga n'amaziga ng'okoze ki olwandaba bantwala nga bwe nagaa nalinanga restaurant nga ajja n'atuulaawo n'akaaba Grace wange bamutwala naye ale kati ono ankaabira na mulenzi muto nensalawo nengamba ono nga bwaliwo emyaka mwali mugyenkanyaawo yali yansinga emyaka ng'etaano ena ate ng'ono omuweereza ya wa myaka mingi omuweereza yali mwana nga mwetaano nze nalinga 28 so guno gwendabye nga ndaba uno tujja kukola ki tujja kumaachinga sente azirina mulenzi muto haiti muwanvu muzibu akomeeri so byonna byonna nembitunuulira jjukira nti ekintu ky'obwavu kiri kyananoonyanga security ng'era nkyakirina nti nina kuwangulira wa musajja so bwe mbeerayo omusajja n'atandika okuba kati nga takyanjagala kyatwala bbanga kyawe okutandika ekyo kuba simanya ne muntu tesobola kutandikira mu kudiba naganjayo ko emyezi nga mukaaga ebintu byange byayanguwanga mangu naganjayo emyezi nga mukaaga kubanga yangulira ne mmotoka awo nentandika ovuga emmotoka wamma nendabira ddaddala nga nkoze eki nga ndose nvuze emmotoka kanamba kubano bonna baali bajja bakutwalaganya tewali yali yagulidde emmotoka tewali naye ono ye yakuwa akanamba yampa akanamba ovuze manamba kigresa ebiseera yaliddabuliyu ate ebiseera ebyakanamba bakanotisinganga nnyo nga buli woyita kanamba ate ako kalwawo kaddabuliyo okutambulaonkajjukidde nalwa neddabuliyu nga ndi ku kanamba ofulumye nfulumanga ekikomera ndi mukanamba komangawo mukikomera ndi mukanamba so ogenzeeko ewa maama okavuze akamotoka paka ku kyalo nkavuze paka ku kyalo sikyali gredi eri gredi ekyuse gredi ekyuse maama ngaakusiibanaga Grace mukama tumwebaza maama atandika ogamba obusanga mukama yakirimu bambi ngaomanyi abazadde basirika maama wange muntu akwata empola ennyo omuzimbiddeyo kayumba ebiseera ebyo akayumba omusajja yakatereeza bulungi nnyo ono yakwanjula kali akaali katonya n'akatereeza n'akakuba repeya ne kanyirira bitya n'ateekamu amasanyalaze maama afunye tivi maama ku kyalo kwegamba nga ndokedde nno ddala ebintu tebikyuka so mba mpeza emyezi nga mukaaga eri nentandika okufuna nga ebirooto bitugambe badde oyagala bidduka emisinde ntandika okuloota nzijukira olumu naloota nga pusa ennumye ku mukono nenfiirako
Mm-hmm. Ngamba of course nchisaza mulinya lya Yesu. Nyingo tegedde amakulu gacho. Nani nganga tegedde. Nze imanyi kibi nchisaza. Nchisaza mulinya lya Yesu noko mao. Mm-hmm. Mukwano gwango oyo sabu nza bambi ali Sweden. Mm-hmm. Ono matchmaker. Nalota. Na yalota ngi mpeta jeba mpade yulisemu emirundi ebiri ekutuse. Nankubira iyo kwandula je bakuwa nankubira nangamba grace nalosenga engagement yo ekutusemu emirundi ebiri ne mugamba tikisoboka twajiguze na sente nyingi twajigula emitwalo nkaga ne nkaga zennaku ezo na nyingi ku grand imperi yeyo eje zali ngeyo tubasadde mu amanyamunda amanya tegali kubanga nali nesunge yembeta okay jukira okwanjula kwali ya unga mu December embaga alaganyiza mu gwa kusatu kati nengamba mpite wotu wangu ye vyembaga ngandi eri so we natuko of course vyembaga na atandika tiyadda mu binyegako natandika projects zindale vyembaga chichiche nagambi ya wawalu musajja kafita kulumako wati we pa ati chichiche chimuduse nisindi chichiche chimupapi haku wasi ufumba wanaalia chaya gala bita boxa kwa atako so abata inachi mupapia bargaining power ya teka kia wewezi grade yeweze wanzi so akantu wako no mnanga tuloza basingu boba kaluhuza boba luhuza kasta mita box baji kwa atako watau kwa gala kugenda kuwela kwa mani eroba ulilanga baga mnange buwana andeka wo mnange teka wachi ulina mbana kuleka wo chido grace bargaining power yo bargaining power yo gwanyo omusajja kasita kwa ataku mita boxi ngatani nabaku kuwasa kubanga nabaga mnitibai nechi abasajja wuba hizi kati wabata nina kuwa sata alaba yowe chisambi echi miufo kusinga men are hunters they are hunters by nature so kati gwa kufunye mbutali butuki rivomuwa demita box aja kulaba yowe mulala bargaining power ya bachalo wale legenda kuduka wakuru amina ni kwa manja fagalonja abantuwe batiwa vahine vogila divaita mzendu uza uba kuchoika tuko mao abalonji grovima jikume mwana mwalari grovima jikume tujijaja amia uombolo lukolo utia lukume uombolo lukwato lutere keburu unji nyo likazi nezo kubiyo mabalie abali kubiyo mabalie zeze tolola na hivyo ngoluombo kuzotia ngolusivye tuko mawabalu nji jova avu bangali unali usavide nalisi naba kusumululua nalisi naba kutula wansi kutula mklase ziza kusumululua kutegira chiche chindiko iranga nchavu ya muviange nga manjira siru vijia kola chi bijja kumpisa uni tibi ya kolanga yena maso ndibye tandi so kudiba tandi so kudiba wo ebiroto bijja ekiroto kyempeta kiri mukwano gwange kyeyalota ngempeta ekutusemu ndumwira nali njoza ngangiri na mbutufu nekutukira muddala naye ntiamu nengamba kabonero kikana ati kati awonezi juki lanti wosiva ili nduvichuka awone nyingira kwa mkusiva nchiziize ngandaba ibibobo nilosibu lunchi ngandaba jetula gati na yote wali future ngandaba vienda yundoza antidala nchikuvi ndavi kachivula musa achikuvi la dala kwa musa joli yali musilise ngurusa jana asirika time ya tuka ngambale vigambo vietu ogira muwichi ngateviwe randoza na kumi obufumbo babita bati obulu nange simanyi simanyi na chiche naliko bigambo bye mwogera mu wiki ngatebiwera na 10 good morning era obufumbo bwali bwa luzungu bwali bwa luzungu mulimo oluganda no luzungu ngamba kati kansi be katonda namukakanga kati nensiba ningamba mukama jango nyambe gwe ya nyamba ngida mukama kubana laira ningamba wano sivao nagamba nga naina settlement je nagamba nga shola babantu bagamba nti ono mwe bamwe ndi mwe kulira mulago na ngamba ono ndi mwe kulira muguru kachibe chika chibe chono sivao atenga anda banoku swala nswa denyo kubanza obulamu bwange bwaberanga mu glass
abantu bamanyi ibigenda maso mu bulamu bwange. Waliwo mitimbagano. Nali wa mitimbagano. Nakati njirirwa kwa nti kati I'm there for the good cause, spreading the gospel. Naye bwe nafuna nganga ntija n'okasukayo bei. Bulika step ke nagenda ngako ng'okasuka. Nga bako congratulatinga. So bulamu bwange buze buli mu glass era nga bakimanyi era na wana buli omwagenda nga mu lusirika era ng'ogaba ne tuli mu lusirika era ng'oteekayo togamba tuli mu lusirika naye waliwo era k'oteekayo God, you, this storm will come down though the devil has raised the dust, but God, you are going to raise the standard. Era butera ne bujja omanyi Facebook ekomyawo ontu obwo n'omanya nti wano nali mpita wano bambi mpete kutusemu atandise okubanga nebino ebyannyinuzanga mwana watu nendiba nabyo akasuwa akajjuvu juice byonna byonna kale nendiba nabyo nga tebakyabikwatako nga tebakyabikwatako tebakyabyetaaga ebyembi bisekerwa mutusaasire ne walowoose kanugamba bambi temwa udebisenga u Sigadeo mchitanda nitusigadeo mchitanda kwenye sababu ensiba lumuna limu kusiba kwa mwezi mulamba ila mbusibe wange simanyi na bucheni na kuogera simanyi oba busibe chi nendo techi roto mbambu wange busibe wabiroto nendo techi roto dobozi liyaja techa inachoche dobozi liya ngamba mchiro grace zukuka na wila dobozi so mayokana nya kumina munana Iran naji kusomera. Kuulira katonda atuagala yonna gyotabalira. Omukono gwe gusigala gukunoonya. Nkama tukwebaza. Nyakumi na munana. Kanji kusomere. Nyakumi na munana agamba atya Grace. Leero tuli munda mikwano twagambye omusango gwe gutandikidde mu nyumba abali ebweru bakule batya. Nyakumi na munana agamba nti Yesu asanze Samaria. Omukazi n'addamu n'agamba nti sirina baze Yesu n'amugamba nti oyogedde bulungi nti sirina baze kubanga walina babalo bataano naye gw'olina kaakano si balo kati soko komekaawo ekyo kyoyogedde mazima kati mubuuza mukama onooba ye mwami wange ndaga akabonero eddoboozi ne linkugumuka ne liŋŋamba soma Yokaana 4:18 kati nenteekako akatooki k'essimu bino byonna byonna ssaabira bannalaba wali n'oyo gw'olina kati naye si ki si balo neŋŋamba kati gwe setaani ntegedde enkwezo walumba Yesu mu ddungu ng'ali mu kusiiba wamuwa kigambo nango nnumbidde mu Bayibuli nedda sijja kukkiriza kuwulira nennemerako lino eddoboozi lya setaani nkole ki kumbe lyali ddoboozi lya Katonda gye nnakomanga okusiiba nga tebisajjukira ddala ne bigaana omukazi adibira ddala n'adiba odiba ne juyisi wo n'odiba ne pooti ejjudde n'odiba n'ebisambi byebimyufu n'odibira ddala bino daddi byatugamba nti bw'oba omusibe omusajja ayinza okulabanga kanga ezzike mu butuufu asobola nadibira ddala nentandika okukaaba nga byenkola byonna takyabiraba biki byewakola Grace n'ogamba amaanyi gange gonna nagamalayo amaanyi gange nagamalayo nze naturally sirina maanyi nnyonnyo kuba yali yaŋŋaana n'abakozi naye nga nkeera n'ensimula oguyumba ogunene ogwo nga nkeera n'enfunza njagala otulo naye nga nkeera n'enfumba akatogo akebyenda akakanyama osisa akaji nawe tokalidde nako oyagala oli ali asanyuke nalina restaurant yange ogijjukira eri ngisudde nawo nkonsentratinge ku bufumbo wagisuulawo nagisuulawo nenjirekera abaana neŋŋamba kati lina eddya liyo mpangude sirina sisobola divaamu kati beki sirinfulumamu amapeera gali wali amapeera jambula ezabibu ujjuba naye buli kibala nga kiri wali ujjwa ali wali obusibe ne bw'okola otya nebigaana
So lwairu mwa lwo musajja wa mukama katonda gwe yantumira ochali kweli wasikira nga no simulo guyumba ne simulo fumba katogo ni fumba katogo aha chiye chilala chiwe kuna ngenda nga mu rusuko ne nsalire ebitoki no salire nkulabo ofuse wife material nkulaba Grace naturally sirina maanyi nyo nyakakola mirimu ejo ndi mulungi nyo mu business neje jo kukute nyunga sigalina ninga neka ka no jukuta nenkuta yalunde mbizi nyeze nga yorusi nkebere nambula abakazi be bakola nga ntayiza ndabe nti wano okola ki owamba omutima mpamba omutima basajja je byagaana byagaana omusajja wa mukama nangamba Grace tosobola kukuuma tosobola kuomusingi kwa wazimba gukebere kuli gutya nangamba tosobola kubanga jukira no musajja te yali mulokole yali azze yobuzi nangamba tosobola na omusajja na omusajja amu kama nangamba liko buwerezo bwa manyi katonda aline bubwa tosobola kwela ka mukitanda chechimu katonda omoyo mtukuvu jukira tuliye kali ya moyo mtukuvu nangamba omoyo mtukuvu tasobola kwela ka wa mukitanda na bayali yego wali omulinanga uje tuvudde tutambulye na omoyo mtukufu simula bawo nabika nafunanga spirit ya poni kubango ne yando osanga mmanya abazadde basaba mukama antu omoyo mtukufu alumeza omwana wange esali izo zajjanga kukira wanosibye n'okusiiba nsibye ngamba mukama njagala ddi muyingiza mu lwampaka so embaga teyabaayo mwezo gokusa gwe yasubiza tegote yali yembaga ntandika kola bibye wamane yeddira yo muchachiye kati one ntandika okubanga si kyabitegeera ti wagenda ko muchachiye nawe no tula ono kumeche bei ah echo chate nali na kigana bogendo okula utandika okumanya Jehova esagenda yo esagenda kutula yo kati ninga nempulire nnaku n'obusungu nenda banga jukira nti najanga manyi njagala okusali na kitange kati ng'omusajja bwe mufuna manya ajakola ebyo ajja kunjagala nga taata ata njja kunjagala nga omwami kati nga kyennoonya era nga ngamba I want a father material kati ng'ebya father material mukwano sibirabawo ebya princess tewali ate nga mbyagala nnyo tebantijjisa ne ngamba kaakati bannange ekitegeeza ate abagagga tebalina laavu jukira nzize noonya bagagga nzijukira lumu nagenda ku restaurant nesanga kapo walingawo kape yali etuliraanye nga baavu nenga balina laavu nga basula mu karumu kamu edduuka liri mu maaso bedroom plywood ye bedroom nenga bakeranga ku makya ne basiika sumbusa zaabwe kati ng'omwami asitudde omukyala nasanga omwami asitudde omukyala asitudde bebi omukyala asiba obupapula bwa sumbusa omwami bw'asuulamu nengamba omukazi ono singa akkiriza ne muwa omugagga oli nampa omusajja ono omwavu kati ate olwo neegombye omwavu olwo njagala ate laavu naye Grace nkuwulira olwo obugagga ndabye temuli kalungi omanyi mu kutonda kw'omukyala n'omusajja byanjawulo katonda bwe yali atonda omukyala yamuleeta eri Adamu ate katonda bwe yali atonda Adamu yamuleeta eri bintu kakati omukyala yenna ne gye buva gye bugenda ne bwabeera ne kalina ne bwabeera ne mmotoka esiiya naye ng'omusajja tamuwa ka time kubanga egyo nnakirala omusakazi teyatondebwa bintu era abasajja ntera obbasanga kati musumba mukazi namuwa byonna namuwa mmotoka sisi kyesimundeeta emmere nteeka buli kimu naye ekyo singa bakitegeera nti omukazi yatondebwa musajja kyamaanyi ekyo kyamaanyi nnyo kati biri bye twayogeranga nti wakiri nkabira mu benzi naye nga ndi wa mugagga kuwulira kabatunakabira mu kanamba nafulumanga ekikomera nankaba nekomangawo nga nkaaba nsanze omwavu ngambye kati ndabika nenafuna musajja mwavu kuba ne laavu njetaaga nenegombanga nnyo laavu nenegombanga nnyo taaki laava abasajja bagitegeera laava abakazi gye baagala
nasiba kaviri no muwana ko no muwana mukwamba wao kaviri yako na yambala no mugamba nga you are smart baneno twagala buto no dalo buntu obu buntu obu alitaka apo mukwano nyo manyine nakakadde letaka apo so tobu sibufunye wayagala te kuje okugulu ate kati kunsaze kuguru kuko sukira omusajja ne waba mugagge ebyapa byera tojja fuluma nabyo nchina choje chiri ato fuluma nabyo so nembere yone ngamba ne kati Grace ninafuna ate kati musajja mwavu wange tutandike obwo wegombi ono mwavu gola vye ne pane neko mnegombi omwavu gwenda bye musumbusa ne ngamba kati esanyo lino bala ikabakoze ne taki ekiro Ben, omwaka no gwatambula omwaka temwamukoleranga ddala time yatuka omwaka kale munange ebyobulokole bwange ebimutama kwa yatuka esera naye garanti nveo namanya nti ndabika naye I really don't know ndoza that was a punishment that was a punishment nabanga tachi namulekera awunganye bwenkola ntya tisambi nebo tisiga ko mazigo nga tekikyala bika nga tekikyala bika ndibye mukikomera ndibye mu guyumba ogunene tumulinda nga tudde ku laptop noja n'otuula butuuzaawo musumba ng'oliko obusibe wanji ng'oliko obusibe byonna n'obwokola byonna kale odiba ne bw'okola otya ne bw'okola otya odiba nga takyabiraba ate jjukira nafulumanga wabweru abala ne babiraba ne bagabanna kati oluusi omukazi nanyumizanga oluusi onyumiza buli gw'osanze omusajja nomugamune kale kani imagine this ne bagayika maama gwe ekimyula wenna maama obulungi bwo bwonna omusajja who can do that obulungi bwonna babuse babuse kati nga abasajja bagabannange kati gwenze ne nkufuna munnaye gwe muggalanda w'abakyala kati mba nonya kyo kuleka omusajja oyo nga musirusi wabiba nyumizanga kwa abajjanga ku hoteri nti ezakwe kukwata n'obinyumya abasajja ba boda kyebava batwala abakazi bempulira ate awo tebasisiti atuula ku boda n'onyumya n'onyumiza byonna byonna n'akaaba okaaba nagamba obulungi okaabira kikaitegeera nkuwulira so kati jjukira nina restaurant naye wano onfulumyewo olwo ew'omugagga namala nenvaayo ekyasinga okukuba ennyo kyali ki taaki eyo n'ebirooto nga nfuna bibi taaki yamala omwaka mulamba omwaka gwawera nga teri taaki okuva lwe naloota kiri ekirooto nga kipusi kinnumye kipusi kyannuma ate nendootanga ng'oluusi waliwo atwebase wakati ng'ogulamwebase babiri naye ng'ogugumuka ng'oyo waliwo omuntu ali awo wakati owokusatu naye nga byonna bwoba sibitegeera nga sibitegeera so neolumu naloota nga mpulira piro ziwunya nga ziwunya pupu kwani eddogo lyalimu kyona nali busibe nga ndi muzibe nti bubeerako obuziba abalogo babula bagiyita alliance obeera nga magineti muntu yenna aliko obusibe tebasobola butakuloga kubanga emizimu gikola alliance eriyo nejagala gigamba Grace wuno abadde adduse mu mukwate nkuwulira munnange nenfuluma neŋŋamba akati kanfulume nzireyo ntakirize ka restaurant kange nzireyo mu bulamu ennyumba n'otagiddamu gikuuta saddamu nenfuluma jjukira eri akayumba kange nakateekamu abapangisa bwabasapooti ng'omwana wange Grace tuswala nze sifuluma embaga gye baana banga bankuba emmotoka gye mbadde nvuga nagezaako nagezaako nenfuna stress nali ŋŋenda kufa natuuka esera nendwala ulcers embi ennyennyennyo lwalaafu depression wafuna depression nafuna depression ine embera confused ine nfuna alusembi ebyenda katabi nzite depression banga mbaleta alusazi omubi ennyo kubanga nga time yatuka nsana na kusituka bwenti wautamu yatuka ate jukira uli mukitanda ku machanzi jukira lumu yali agenda kola kubye olugato yekubye perfume ana yenna suze bubi ngebyenda byekutte siria nimugamba mukwano ngambira omulenzi andeetere ku kokunywa andeetere kututa naŋŋamba kamaliriza okuwa embizi emmere ajja kujja awo ensuku kano niŋŋamba nadiba nadiba kituufu byo biganye teri kintu kiruma bakazi nga kudibira mu maka bannange biruma abaami njagala obbakubiriza
wadibi wa mchalo yu kari mwao na yari kovisive mwala giri ya wachiri ya mtu yame mkwa kastro mkazi uta niko mwala vange chikutia nebu ya seko mwala vange asesema nebu ya kuwali pustiki mwala vange kadole baba sadi ya vila baina chibakula bako mchibakula mkwane mkwane duke wa pastor tu mkwane duke mnyandile kuwe chiri na yate chiruma tuko mawaba lunji tufa Bambi chutuka Meriyomu yungo Meriyomu yungo Bala Uganda Familia yona bala mbangi Mbanangi tubiba za Mbangi Aye muangu zuwafi Nangi msumbangi Ufuru mye siku siku chidibo Singakali walio manyo kusabi sala ya delivery nsao Na hichi ito tugenze masu Ufuru mye mnangi ufuru mye chidibo Namba kati wednafu na umavu Nja kutelela nsabi katonda afune sente Mterele nenga mnangi ravu welishi Ila banange byonna bitagasa byonna miningilesi Agachala nga batuyo gede Baine chigamu cha Twitter affirmation Bwachini Affirmation Ndimo kuiga Affirmation Abachala chivita aga Affirmation and acceptance ya Wacha abami ndoza wali yenye chigambe cho chine moku gira mluganda Na ya abami mwena Tuagaloku wagalua, tuagaloku kilizibwa Acceptance yu mbachala ni affirmation yu Mkulu nyoku ulamu wa wenga abachala Furuma amaka agali agalinga agatunula nguvu Matiri wona Matiri wona anga furumye Ngenze ngambi kandabe obansu Na furuma no sina kenina Kupane moto kabaji nzi jako Mwatu ulani mugamba amakaga gani Walu wawa kulube mwaita Kukua furuma weka Gaga na kubanga waliwo mukama oluyampa omuchala waliwo omuchala mukama gweyampa mama ange mukatonda bosi wange mukwano era mulamusiza ali muchacha ali mukusaba kati najja nayogerako naye nayogerako naye na mugamba munange Grace nga akaba Grace omulabanga gwawo mulwadde musango kigwakola munange tutereze nga ffe tukwagala Naga ya tinatari ya gase kawusisi naga no tujia vitereza Nila tewali chatelira Echitira chituka Nibigana Kwani sita wange walu kazini wange ya jana yogira kona ye Nibigana ukutelira Yenga bagamba bijatelira nibiagana Nito ya chusam Biagana ni ngamba kamfu Eche mfurumia buluwa debu nunganda Bangenda kufa Walu wanteleziza Echigambo chichi Ungabu ima denji kubuza Bachirita affection Affection Mkwano Mkwano Mbadenti giza Manye vigambo ni nabi inji mtu wano Na affirmation ine era kukiriziwa Na affection ni chichijia yobu nunji Chie mbadenji agala walini Na affirmation ni kukiriziwa Ok Walu wambadenji awanikiwa Mbadesi chisumine kanchuwa abami Alami kachaga dechiteo 1 Corinthians Chapter 11 verse 9 Agamba tangira kuruwa munana Kubango musajja teyavamu mukazi Wabula omukazi yeyavamu musajja Era kubanga omusajja teyatonde bwaluwa mukazi Wabula omukazi Uluwa musajja Wow Kichibachi gwani lwa mukazi okubanga kakabone lako okufugibwa kumutwe gwe olwaba malaika era naye omukazi tabeera wa watali musajja era omusajja tabeera wa watali mukazi mu mukama waffe amina 1 Corinthians amina anaki Ufumbo huu mungu ikide kumuangu sitawanika Ngena maso Fulumie Katika antandiko kweko lila chila vika lege yeko zechi Kuguru kukusazi Kuguru wanange kukusazi Nambi katika antandiko kweko lila Ngezeza kukutakiliza restauranti Katia yobiganyi Mingamba kati anajanga ndaba alinala Kwa satani aseti ngera Era nali ndi yao nali ndo uzuduka mukanisa kuluno mukanisa olonga jendi na yenge era kali kajitu na usibe sinaterera
njagala funa chi njagala nganyo okusetolinga kati nga njagala kati nengamba wena funa omwava alino obuzibu ajja kutere njaterera naye tusabe Katonda Katonda namukakanga mu bintu byange sibubuziza sikozechi zabwe nakolanga ebyange nga ngamba kati jango bibere musibu ne Katonda teba mukula mukwano akibira mutima teba mukula so ndi mu restaurant yawo mvuddeyo oluwaliwo omwava jja naye yogera amazima kino kiwava mu maka g'omugagga n'otunuulira abasiika chapati zimanya sumbusa ng'omwami asitula ku bebi nono n'ateekamu akantu ako kasigala mu mutwe akakutwala kati okunoonya abaavu kansigala mu nnyo era nenkaaba amaziga nali mu mmotoka kanamba nenkaaba na parkinga nembatunuulira nembanga zulu nenkaaba negamba ekitegeeza omwava aba n'obudde omwava asobola okweguya mukazi we kati ebyabagagga kambireke nfuna omwavu ate time and perfection eri kyotugambye ate n'ekirala grace omusajja yenna bw'akola ne mukazi we ebintu bwe litaba ddogo biraba omukisa no bwe litaba ddogo abawala bangi baagala kuyingira mu biwedde kiri kyo kyali kiwedde ekyo nakyo njagala abakyala bakitegeere baagala nnyo ebiwedde naye omuntu ayingira mu biwedde nga tewabikolerera tebiwooma respect eba ntono ntono nnyo akolako kakulu nzize nkirabe era nkirabye ne nkiyiga nkiyigidde nno ddala kiyige tugende kubaavu era abaagala ebiwedde bannaaki kati awe natuuka ne ŋŋamba nti sikyayagala biwedde okugulu kusala okugulu kwansalira mu biwedde navaayo nank siira kye navaayo nakyo kye navaayo nakyo bwe bujulizi bwano buno kati bwe nkuwa nkuwulira naye nga akawunti zaayakanga ne zifuuka ziro nga sirina mukisa kubanga era ogende w'omugagga tajja kuwa ssente ojja kulya bulungi osule bulungi that is all byansala mukama yamekinganga shuwa nga binsala ali binsalira ddala magena n'amadda so omwava zze akola shopping n'agiteekawo yagulanga okuva katungulu paka kukisembayo abagagga babikulu ebinyeebwa byonna ngegenga zibeera mu furiji awo takulekerawo ssente zooterekayo paka lwonaamusaba njagala yeza saaluuni mpaayo ennaku bbiri n'akuwa kati ate onaamusaba buli kaseera nti maama yalwadde infection Grace ekikubye olwayo katumalirize katumalirize obujulizi obuwanguzi si mwangu wakweresa ne Grace kankumalirize bannange mmalirize olwaleero tumalirize turning point ejjira wa turning point ejja mujje nfuna omwavu omwavu ono kati mutunuulira of course nasooka mumunyooma ndaba yali bambi yaliwo ewa mu East Uganda talutereza bulungi n'okusoma yasoma naye ng'oluzungu lwabitege akusanzeewa asanze mu restaurant iyo wagikomerawo asanze mu restaurant nagikomerawo nengezaako gitaayiza naye nga ansoyezza obugambo bwampa ku kasente bwe njeregane kati onumwavu naye binaakola muyite namba muna kati ono muna biki kumbe akasente kano ke nalyanga yalina gye yakatwala nga ndowooza n'anyweza endagaano muna kuluna toyingizawo si mulokole muna teyali mulokole muna teyali mulokole yali mulokole mu bannabbi ba bulimba ekikkiriza nti oyo abeera mulokole kuwulira kati awo sibalwiseewo muna mutadde ku katebe awo mwetegereza mukama omulungi nannyamba restaurant nayo yagwira ddala ekikolimo kyagenda mu maaso kubanga jjukira nali nagisuulawo nagirekera abaana ngenda okudda obutabo bwasiriira obusowaani bwayatika njolayola nga tebikyagatta naye ng'emmotoka yo bagikulekedde emmotoka bagiyinzigyeko ki omusajja nga aba mukopi okujjako bani bansaasira abaami munsaasire leero kiyiseewo buyisi emmotoka nti bagikugjirako ki emmotoka nasooka nenjiremeramukkaawo nengenda nenfuna accident embi ennyo yali enzise mu mmotoka eyo n'ogizaayo maama wange naŋŋamba birungi nakuzaala naki kunze tewali zaayo emmotoka y'omusajja nga mukambwe nno muzibu emmotoka y'omusajja nemulagirira gye yali mu garagi kubanga kumakya emmotoka yankuba kiro olwo nno nali ngenda nonamu overnight somewhere
Nenkuba otulo twankwata ne neba kila ku steering nenkuba wa taxi whip kama na nyamba nempona ne sifa kumacha na ngamba nagambe moto keyo njetaga nimuga mukwane moto ka najikubye na yigisange samu ya mugara jibaji tutte ninjita moto ka ninjita nalita yoku bigiri nenzira yoku kageri nenzira yoku boda nenzira yoku taxi kati mukama anga bwe yali owe kisa olio mukyalo oli mama ange mukatonda kati mukyala business lady na mpita kwa yabe naku je naitamu wano na ngamba kati Grace okakanye konze mukwano nzikakanye jangu tutandika okola fenna tutandika okola naye mukama natandika omukumpanga omukomusala ne gujja mukyalo nonga ine kisa kuwaya abiri akuwaya satu nabelera ddala mama wange na tulinda na musala yayagala nnyo nve mu kibi nterere yanjagala nnyo mbambi nakachanjagala mukama amuwo mukisa kati awo nesigalanga kali katachi nchaketaga akomwavu ngalina omukwano kati ngamba muna wangu ono ye lwaki simukiriza awo nenzikiriza muna nintandika okubeera naye awulira musumba nkuwulira nze nindiridde kukyuka awo nze ebintu byendaba mu kanisa ng'omuntu ajja n'asaba n'asula mu overnight ne babuulira ekigambo simanyi buzibu buvaawa buta kitegeera era bubeera busibe ekyo tugenda okulemerako busibe n'enjiri eno okubanga okwezuula teriiyo ey'okwezuula oba naawe tewawanga time chaki omanyi waliwo abantu abamu nga okola naye nga chaki nayo tugiwa time nnyo bachaki gowa wali onyinyiitira nnyo okola decisions bwezityo ng'oggyako okko mu Bible study nalinga chachi wali butyawo mu chachi nalinga chachi go wane musumba jeje na mazima techegaani kamutundu ono alina engeri gyasomesa obulamu alina engeri gyasomesa real life n'otegeera nogamba kino kyekize kintu wamma kubanga tuzze n'abantu bangi nnyo wano naganze toŋŋamba nakulokoka naye bw'omutwala mubapya n'otuula naye we bayita abalokoka tomala namuga nti genda ekyatuyamba kulokokera wano kulokokera wano nemutegeera amazima nga bwe galifa gatu kyekyatukyamyanga butamanya mazima deliverance ate nga bingi nnyo genda maaso nkumalirize olunaku olwaleero nfunye omulimu awo muna omufunye muna mufunye muna taki weri nnyo muna njagala nnyo muna yanjagala nnyo confection yakakuwadde kafekishoni ke nalifa konna nga nze bulamu bwa muna nze bulamu bwa muna buli kimu muna nga ne kapita asobola omukuwa yalina ku sente obanga yali mediokawo yali mukozi olaba omuntu omukozi alina olugendo naye nga sente ng'akyaziyiiya kati bwe nyingira mu bulamu bwa muna oyo affection weri muna muyigiriza okusaba namuyigiriza okusaba kati bwe nali ewa muna neŋŋamba kati ekindiko ng'olwotandika owulira mutundwe naye nga mu kusooka mu busibe najjako emutundwe lumu n'ekimuga kikyakusibye ne baŋŋamba ngende mubapya sakkiriza najja ndi mu kakondo nekubye perfume ndaba bapya nze omuntu akulidde mu kyaki mama wange olwo yafuuka n'omusumba ne na mwana wa musumba baŋŋamba genda mbapya nayitawo ne ŋŋenda mu kyaki y'abakulu naye naliko obusibe nti ne daddito omukolo yeyaweereza namulabako bwenyi saamulaba oba y'ani ne neebaka otulo okuba we nayingiramu overnight paka lwe yaggwa mu kyaki y'abakulu era mbeegaide bwojjaemutundwe egonda bambi ŋŋenda mu kyaki y'abato webaka n'akakondoko nebase n'akakondo kange sijjukira kuwulira nti nawulira kigambo bwe kiti nga nefesera dito musajjaba paka we bwakya n'enzirayo overnight ng'ewedde nga sirirako enfunyemu so sadda kati wayitawo emyaka nenzijukira nene ŋŋamba mutundu eno oluvuvu mwe gye luli enjiri kati ebunye wonna enjiri ebunye wonna neŋŋamba kati kaŋŋende ŋŋume ntuule emutundu naye ne muna wange oluvuvu mu lwakusangawa ng'olina emuna muli luddawo olwo ndi ne muna
jetubera tubisula na ye ulutani sobera na ye muna namusanga mu room emu ne muga mkwano katifuna muka mufuna yuka kayumba akadene muko nafuna kayumba akadene jukira na yagalanga tairozi na mpasente nifuna kayumba akalibu tairo wama netuetandi sobu fumbo wafe tandiko vera ni munawe ye chimpati ilibyo lero sata wanya bakade nekweka ni mama tosobola muza mu vurugu nga vurugu ya mukowa ya mukowa bazadde babene bamenya nti omwana wange bwacho mbambi yasigala kusala yasigala kusala kubanga ekiseera kyatuuka muno okunjagala ennyo olonzize nitandika okujja wane mutu mundu enjigirizibwa olwo naye nga kati awo nenkizuula nentandika ozuula ebindiko nentandika okusomesebwa ne manya waferi ekikolimo ky'obwavu ekyo nentandika okikuba nentandika okusiga ntandika nange okusiga ng'ensigo abeetaaga okufumbirwa nga nziwaayo akabbo k'abasumba nze ngapayo nga nsobola okujja wano n'enzirayo nga nina transport nsomeseddwa ng'olwo nfunye okuyaayaana ngamba biri byonna byansala kenfunyemu n'ate kataaki weekali kafection weekali kanywererewo mukama abitukuze nga nali nekoledde byange mukwano somu nanjagadde nnyo nnyo naye anjagala akasente konna akampa nange wano nkola ntandise okufuna omukisa bwe najja wano emutundwe olwo nenenyeza netandika okwenenya ebikolimo nezuula byonna byonna ebyobutafumbirwa ebindiko nensomeserezaako mu ddakiika nga ssatu ku nsonga y'abasinga abo bawulire bw'obeerako obusibe obusibe bw'ekikolimo ekyo ekyobutafumbirwa obubonero babwogerako wanongoze mutundu obutegeera ng'akabonero kikeweezuula nti kintu kino nalaba nga ekikolimo kikuleetera ekitibu nendaba nga ndibye kireeta abantu kwekikutwala ku bantu abatali batuufu nendaba abasajja abafumbo abajja nendaba nga ate atali mufumbo ndibye obubonero bwali bungi obwandiko bwe nazuula tofaayo gwe butubuulire waliyo ali eyo nga naye agenda buzuula obwo obwavu kikolimekisoka ekyobutafumbirwa ekyobutafumbirwa ekyo ekyobutafumbirwa abawala kibatawaanya ekyobutafumbirwa nadibanga obubonero bwe weezuula atalina mukazi odiba budibi atalina mukazi ndiba ate oli yalina omukazi situdde era nziruseeyo so olaba nga ekikolimo tekyaŋŋanyanga kuwangaala mu relationship obutawangaala kikuwa time frame kikuwa time frame kati ŋendo kizuulanga bwe ndaba emabega maama wange naye teyawangaalangayo mbizuulira wano mutundu obutawangaala muddya muddya kibayita ntabadde muddya kibayita ntabadde muddya natabaalanga nga tekiŋŋanya akabonero kyakalala k'ozuula akabonero akalala k'enzuula bw'ojja olugendo lwange luno towuliddeemu kuzaala nawuliddeyo okuzaala omwana okuzaala eyo yasooka abalala mu relationship bazaalayo saazaalangayo wafuluma n'obulungi bwo nafulumanga nga sirina evidence mabega tolina kinakuzaayo asaabanga na evidence kati ewoona omugagga nayagala nnyo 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 omwana muwe ekyapa nga manyi bwe nnaafuna omwana wano erawo mbaako n'enkwaso nja kubaako n'enkwaso waakiri kinannemezaayo kikolimo ky'obwavu nga kibi nnyo kikulemesa okuzaala mbagagga kikulemesa okuzaala mbagagga mukwano oleke omusaayi ate mu bagagga ogwo w'ekikolimo akyagaana sobo bonna bonna nalaba nga bwali bubonero obubonero bwantambulirangako nabuzuula nti wano emutundu mu kuyigirizibwa neŋŋamba kati ogenda otunulako nno nga n'emyaka gigenda giwungeera n'ogamba omugezi kati wano nkola ki ntereero ze n'ebiwundu ofunye ebiwundu ofunye ekivume osekereddwa kubanga abantu bagenda nkugambye obulamu bwange bubaddenga mu glass songa bamanye ne wono yavuddeyo abino tebyakoze bwe bulamu obubeera bwe butyo bwe bulamu obubeera bwe butyo bino byagaanye ebino byagaanye kuba abantu ababeera ku Facebook fenze nabeera ne ku Facebook kati kwendi so ng'olina ba followers bangi ng'olinga celebrity ku Facebook oli celebrity so obulamu bw'abaserebu buba open
Nobulamu wa wakaga bubira open. Bubira open. Mubira kuchitimba bulirucha buli akakubye. Buli akakubye noteka yone katimienda ankulanjize. Kamu kama kenka sukayo. Ngulida. Kukusinga. So kati wabulamu buchi use ndi mutu undwe. Biri kumi na mukaa gorunu. Nentule mutu undwe, nenjigiriziwa, nemanyanti binobyo na vena evyane inu zanganganchari kechi kolimo. Tebicha akola. Ningamba katika anteriri. Mbukitika chia katunda anteriri. Hawa chala mba desimenti mulina yuwe yuni za bulijo. Yuni za mulete muli. Mbukitika kechi kolimo, odiba na vyo. Odiba na vyo wepo. Nebukolotia. Odiba na uweru. Odiba na ichi sante. Odiba na akazigo. No odiba na iliso. No vunya matama. Entumbe no odiba na iliso. Entumbe no odiba na iliso. Akabina angabala banga musirebendi. Ips ni zidiba. Zidiba. Akawato no kine kadiba. Ka 18. Ka 8 ya kone kadibira nudala. Kubate bubochi abili kone mero batu ya gala kulia mnaye figire mekufa. Ngochelu anireli mumanyigo. So. Yogyo nabiyo nanda bifanga konyo nyo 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 nyo. So. Ntusi mutu ndwe. Ntandi so kunonya mukama. Ngambye mukama wanusifao. Nenga no mtu wangolisi mutade. Ngangamba katika ya tude. Bigenda kuterera time netu kana ngamba kati njagala kugenda wa mukola chi kokumu bakadde ngamba mama na ngamba Grace nkubulire sikirimu nagana mama na ngamba nita soko mwetegereze tusoka kuleta kila nenzija zino zo janga wayanjulamu nochaza abakadde batuka time ne basone bagabafuka obanga abakozi ba sente ngabaluzo no mwana wabwe abantu kuchalo bagamba ono omwana ya muita kya busubuzi ate yogera kwecho na mawanga agamba wabo bakozi ba sente era bachogeranga yes tebafumba tutawana amawanga agamba bogera bwe batyo aluwa mawanga manyene ntwemu tutobusibe tubujja mawanga bwana tetu kwata ku mawanga ga abantu za Katonda na yena ibo kirabanga mugwanga lyo bachogera kuche yambule ngo uje gukola butya kuche zuri kizuri sonze wano nayika nembye yambula nenji ko kusaba nenzule ekikoli mechandiko nenyingira mukwenenya na yewo ono nasigala ngangira nafuna sente namusabira nafuna sente nyingi nyonyo sente zaji omukisa gwajja nazi mpanga ngandi wane mutundwe kubolo ekisa kya Katonda natandika n'okubeera nga nyingira mu ministry y'okuyimba bwentyo ndoboozi yanga basinga ndoza bali wuliranga nako mbwa kabaka bwa Katonda Grace Love nenga maze sumululwa wano oinawo n'enyimba ziwa kuba gye zirimu neno ndukubeyoko okay nkuli nali mukwaya nali mukwaya yali ebiseera ebyo ne mu program ni mpelezanga ngolo nchukide ddala sigenda kudda mabega ne bwenda jawa ne mtu ndene nezula ne manya anti bilibyo nabyo nne libadde bine yuruza tebichakola kati option jinsi gazeri ejo ya kulungu ya kubera perfected in Christ so tugenda tu omwami afuna sente bintu biterera ne ngamba sijja kweinule akasigale mtu ndwe kasigale mu Katonda nentandika ngo okwebanga newayo nga naye musabirane nenenye ebyekikane nenenyane nenyikira nyonyonyo mu kukutula ebikolimi ebyo ebyantambulirako wamma mukama n'obwavu n'atandika okubutwala nange nentandika okufuna sente zange akalundu bannange kubiyesibwa kya mukama nawe omukisa gugujja ng'omukazi omukisa gwange gwajja ng'omukazi olwo kiki okuze restaurant yezeewo okubeera ey'amaanyi restaurant yagwa maama wange ono omukatonda bwe yangamba okutandika okukola naye mukama n'aleeta omukisa mukama n'awa business omukisa mukama n'aleetera ddala omukisa mukama n'ampa okuganja kwa ebintu ne bikyuka engoye n'entandika okwambala ennungi n'emmotoka mukwano n'envuga kuluno nga sente zivudde mu nsawo mu mukama nga si ya musajja sente si ya musajja mukama ya making sure anti zange engalo n'akalulu mukwano gwange zikube tulina Katonda alina amaanyi asaasira asumulula ayamba tukoma w'abalungi mu ddakiika zaffe eddakiika zino zonna tugenda kuziwa deliverance ya mukyala Grace tovaawo tukoma ddi eyo ennaku eweddewo
era navuganga motoka yange wano mutondwe nenzija oyina ekiroto kyona kiwaluta nguba mukikolimo kyobwavu ekikolimo kyobwavu nti nebiroto nsinga bera nabyo mu wasingo naye nga nali nalogebwa era kuba ne mubuto bwe najja wane mutundwe nekizula nti ne mubuto nali nawambibwa nali bwalinga wa amalugo mukama yatandika okubibikkula nti nagambye bw'obeerako ekikolimo abalogo banguwa mangu okuluga obeera magineti y'abalogo yakubanga banyweze kiri kyomulina okubaamu oke tugende ku kituufu omanyi wala omutu gwanootuwa kituufu tetugamba oba naluuta kiwaluutako ng'ova mu bwasingo buli ekikolimo ky'obutafumbirwa kyolina kiwafuna oba tetunnatuukawo tugenda tutuukawo mu bwangu ddala era kati wano okubazaako awo emabega omwami ono sente zajja obulamu nendaba nga buteredde maama agaanye ogenda okola ki okwanjula angambye sooka weetegereza omusajja Grace kati engeri gy'oli mu Katonda sooka obuuze ku Mukama yategeera nti ozze mutundwe yategeera n'omanya nti mbaddeko obusibe byonna n'obimugamba yategeera kuba natandika n'okuweereza mu baana babakwaya nga bwekitegedde engeri gye naliko background ya church nnatereerera ddala obusibe bwe nali sizuulanga kyanyanguira nnyo tusa okuzuula obusibe nemanya n'engeri gyenyinza okusabamu saddamu kusumulula kiri ekyokulowooza nti abasajja bebananyamba ekyo nenkiggalawo kubanga byali binsalidde ddala neŋŋamba kati kanterere mu Katonda so naye nga kyemmanyi mbasingo nti bw'otereera mu Katonda olugendo lwanguwa najja wano emutundwe sijjaga nti byagira kusiba pleki kuba nanoonya Mukama neweerayo ddala nembeera nga wano kwesira kyatuuka omusajja oluusi yakolanga safaali ngeri genda yakolanga safaali teyabeerangawo yali musuubuzi nga twala ennaanansi e Kenya nze ebiseera byona byona byataabeerangawo navuganga emotoka yange nensi gyemutundwe nensaba nenkaabirira Katonda nga saagala service yonna yonna kumpitako buli opportunity gye nafuna nga yonna najjanga wano emutundwe Katonda wewa Katonda kyemmanyi gwe tusaba tebakuula mukuule Katonda n'atunulira omutima gwange kuyita mukwenenya kubeera bw'omulimba nti yayi Mukama gweri abawulira n'agamba kange nenfuna omwana nzirukeyo omala kutereera awo nenfunayo awo nafunayo miscarriages bbiri awo ez'omumuna ezamuna omanyi okusumulula kwa process okusumulula kwa process ntandika olaba okusumulula ninga kwa process olugidde siwe tugamba nti kiwedde kubanga jjukira okyalina okulwanagana n'ebyekika okyalina okulwanagana n'amalogo kwegamba buli bw'ojja wano weezuula nakati tukyezuula nakati tukyalwana yensonga lwaki nti omuwanguzi ye tawanika era obeera nti tomaze obeera okyalwana so akakaseera kaali short lived omusajja time yatuuka w'ogambira nti kati bambi ettooke lyengedde kuba yanjagala nnyo nzijukira olusi namusabanga emitwalo etaano ngaali musafari n'akuwa ataano nganjagala yenze enkoko njapirawo wa mitwalo etaano nakuwa mitwalo ataano n'omugamba wazirabye bulungi nga mubeumani kulika ataano jukira osomeseddwa wa nemutundwe nagaa mukwano zizo zikugwana wajja n'omukisa omukisa yagula bakunguzi mu deliverance yagula bako yagulabirako ddala kuba ataawo ekispiidi yalimu nnyingi nnyo omukisa gwajja mu deliverance ekikolimo ky'obwavu bwe kyanvaako omukisa gwajjira ddala ne beweegatta nabo ne bafunirawo omukisa ogukwatikako so yalwala mu katono n'afa ekyo butafumbirwa kyali tekinnakutuka kiki ekyamutta nze ŋŋamba kyali tekinnakutuka naye ano kubanga nafuna waliwo ekirooto kye nafunanga nzize wano emutundwe ekirooto kyanzijiranga ng'emmotoka yange bagibba nenga motoka yange bagibba nenkirwanyisa nenkirwanyisa naye olwasembayo neŋŋamba mu kirooto neŋŋamba banzibye emmotoka guno omulundi gwakusatu nja kugula endala omusajja waitawo wiiki n'afa motoka nga bagibba emmotoka nga bagibba nkugambye nti weezuula ky'oba olaba otuula olina kutuula tojja kufunayo mmerako mulundi gumu odduke kubanga buli naku tubeera twezuula kati kyo nakyo nenkizuula nti ekkomo omulabe yali yanteekako ekkomo ekyobutafumbirwa kyali kyanteekerako limiti so kati eyo nno ye turning point bwafa neŋŋamba kati yesu
Mami mukufaa kwa tuwai tukoze ni ntubi nyoche njagalo kujayo na yazira na nini ngamba mukama sija kwa kusija kono nisaka mwaka angi na tege damazima wane mutu undwe manyo wa mukama ya chiganyiza obate ya badi wa magenda gange kwe gamba wofiwa webo ze ni ntubi nji na ye munda muunze ni ngamba mukama nedo ina plan so netukena netumu zika busogeyo. Nembere yo nembera mumbere mbi mukama nanya bisero na impereza ni musumba kasirie yali mu America na atuma maza maza najja mukuzika maza kwa jio kuzika yansanga ngenda kufa nze mwala gwatero okwogera ke jinje eyo gye bajjo okuzika enye wabyenye yo munda Grace yansanga ngenda kufa Siria kubanga balwawo okuzika Siria mmere sinywa ngenda kufa maza najja nantuka kuna ngamba Grace njagala wese Yesu ekitiibwa toyazirana tokungubaganga batamanyi Katonda mwana wange maza nampa obujulizi na ngamba mwana wange oli tunuliro olunaku luno nogamba mukama waluganya lubeerewo maza nambuza ya abaana abato baabe mule balese baliwa ne mugamba mami mbuto zaavaamu na ngamba meka mami bi kati gwe tolaba omukono gwa mukama mwana wange nangama natuma na juisi mumoto kaye mumpe juisi Grace ino kunywa walio sili tetala nalikwe gamba nga maze nakunga siri ya sinywa sukari ya drop nze nkanka na buenji ama nyonga ruma obujijinga kundi bumi bievanko lelina yubi alivinji kumango luatu kani bagamba zen nasi abantu bo musajja tibali balukole bwe yalwala mu wano kuba kikaka santi lyali ddogo ebintu byamutambulanga mikono ne musabira ninga tena iti yewayo nga ngamba bandoga waliwo abandoga because of this and this ddogo linji ne mugamba saba nite yewayo mu kusaba mukwano nafa debagamba tubali bagamba munyarwanda yasi ayagala ebintu tribalism bagirese yingira ubachogera ngalunywe bali bwe baba bogera mulwatu bogera mulwatu amuse kubanga ayagala bintu byesasanga sabisanga yo tumubaletanga ne babalabanga mukyali babira babyonna babira babyonna kubawo love yali eno zengane motoka yanga ajivuga ne bagamba iye buli kimu eky'omukazi baba manyi kya musajja anti una basajja tuba respect toyogera nga maso gabantu nti kimu kyangu oerozi bebi tuli iruzi bebi tuli munnavuge motoka ne balowooza nti era tola sajja teyachogera nga nti munnange ki so jine misiri jennana se jonna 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 je twali tulimye machazi nze sage na ngayo practically nayo mukazi roba mune effort yo byonna byonna ne babitwala buli kimu yali akagulawe motoka pick up byonna babitwala tukyali awo kubanga nendana sibagena nibazikungula matoke nibagate matwali na matoke manji nibagate mabionna byonnanga tanda va mumocha bibabituwala byonna nibabituwala mwabikulanga tuteka ko manyago msate kamanyaga ange yadde yateka nalingize nti nkambere n'omukisa gwange nzeka nalingize okubeera n'omukisa gwange nga guli omululu guli ogwegamba nti ebyomusajja byange ogw'ebintu ogwo nga siguliiko nga sibiriiko naye nga nalina hope nti bijja kutuyamba ffenna ne babitwala byonna ate ne bagamba nze koze ki obujijine bweyongera tebereza ogenzo yazirana omanyi ogenda kusanga abantu abana akusupportinga ne mukama yanyamba abaana be nali mperezanga nabo bani mutu nge bajja bangi bambi abagods kingdom choir by then abaana musumba kasiri yagamba abaana mugende mberewo Grace bajja bangi ne banteekako olukomero olw'okusaba kubanga oyo omusajja nga tannafa nalota kesi bbiri ezabafu so nange nali wakufa nali wafa kuba nali omutima gwange gwakalubirizibwa nnyo kama nanyamba maza najja nankwata nansabira mwaka kyogo Grace mwaka 2019 siwala nnyo 2019 ogwo mweyafiira ebyo bibaawo 2019 ebintu babitutte bansalidde omusango nze nasse omusajja kwe gamba obulumi ne bumbeera bw'amaanyi naye Katonda yambeerera mulungi nnyo nnyo omwoyo wa mukama nga muyigiriziddwa wano maazana yazze mu
mukama muwo mukisa maza kubanga mukama ya mutuma na jana saving obulamu bwange bigambo bya yogere ebyo bya kwato mutima gwange ne juice gwe yaleta ne munywa kati awulwa marokuziika nituvayo mamanga oli mukatonde vayabiranga nange mamanga ali nanga bachachi mchalwaze kwegamba aboluganda babera wamunange so lwa marokuziika ne magamba munnayi bagambe mwana fe yasi ata akola kiwano jukira ne evidence sigirese kwa bagamba ne samu zaaliranga sikyagadde nga ebalowooza nti ebintwala ebintu ne banzirusa ne banzijayo ne nkoma omu Kampala nenoonya Katonda ne ngamba Mukama kati kankuweereza ebyabasajja byo byabika bikozeeki biwedde biganye kankunoonye kasita sente ompadde Mukama nsobola okweyimirizaawo nsobola obuulira enjiri nga sente zange nziwaayo mu Katonda ne ngamba kati nga nyamba abaana abagenda okwanjula bangi ngamba yamba nga nsaagala kuswaza Yesu wange olinga bwaba alina kyabulako ne ngula entebe ne tuzitwala mu kwanjula ne nzibikira awo ebituli awo nga ngamba Mukama Yesu kati njagala kwolesa ggwe olw'amazima ge nali kikiriziddwa ne mutonda leero nzera emyaka egyo mbu naloko kakinaana mumeka nga ndi mu piwa sikyabibala kubanga nagenda nga bugenzi kuruna sikati ojinywezeza grace sikati njinywezeza ngambye nze siddayo kubanga omulabe yampitanga mu sikati ne ngamba sikati sigenda kuddayo ne ngamba Mukama sina kasinge kankuweereze nina omwana kankuweereze emyaka gyange gisigaddeyo kanjikuwe nakamwa kange nagaana okwonoonesa nzijukira nakola statement era weegenderezanga nnyo ng'oli mu buzibu ebigambo by'oyogera bwe nakomawo Kampala nafukamira ku kitanda ne ngamba Mukama setaani ansanyanise mu December Mukama ansanyisa mu December setaani mwanyanikide ne saamanya statement gye nakola kyeyali etegeeza olwo tugenze mu lockdown neyingirawo nge mu chachi tetukyasobola kujja ne ku radio nga sikyasobola kujja mu programu eyo naye amazima ge nali ntegedde n'omwoyo omutukuvu nensigala naye nesigala nga mpulirizanga enjiri nga ngisabiramu natuuka ekiseera nze nga sikyebaka kiri omukwano abaana abawalanga bwagwa mu lockdown nadde mani grace naye wagendera bannanga ati lockdown yansembeza eri Katonda kuba nali nakola ekyoto ewaka ekyokusaba ewaka nga nkuŋŋaanya abaana abawala nga tusabiranga bo bamanyi bw'osula ewa grace mukwano ojasula kukusaba nga tetudda mu mboozi tudda mu kusaba ekiro kyonna era olw'ekisa kya Katonda Mukama nangamba tandika ekyotawe kyabasingozi ne tusaba Mukama era abaasigalako abataatya kusaba bonna baafumbirwa Katonda yayagala kuleeta mafuta ate malala Mukama yayagala kundita mafuta malala kati awo mu kusaba okw'amaanyi awo mu lockdown neetandika okuloota ebirooto ebyo turning point in my life era singa yeyo Mukama tandika okunootinga ebirooto bw'oba olina ky'omeggana nakyo Mukama ng'akutwala mu deliverance ebirooto ate bitandika okujja nga kitabunsula nakyo nange penye na julaba uli kimumba mmanya nti kino Mukama yakinsumula mu bwati kimukyaggweera wano era nange nabiwandikanga komwemusitawane kantiro kigamba abantu evaluate your dreams kyamaanyi nnyo ebirooto byankizo ndiroote tulabe ndiroose ndoose ntandise okusabira mu byawandiikibwa ntandise okusabira mu byawandiikibwa naye nga lockdown awo tenatuuka waliwo omukyalo mwe guys gwe nasabako naye nangamba grace Mukama andaze nga waliwo omusajja ajja ne mugamba munnange tewali olabye bubi ne mugamba munnayo omusajja tewali olabye bubi kubanga abaddewo yagenzi olabye nangamba mulabye grace noonya Katonda nangamba ogenda weereza Mukama ne Mukama agenda leeta omusajja nga muweereza nangamba bano bonna tembadde bamagenda bo Katonda setaani olw'obuweereza obuli ku bulamu bwazze nga akutega ebicupuli akudivertinge naye owamagenda gajja mulabye ate mukyala nga mwegayizi wa wano so nga mmanyi nti ayogedde mazima n'enzira y'ekiro ekyo ne ngamba Mukama wali owanikidde ku myaka emeka grace myaka 38 wali owanikidde nti kati nze Mukama mbikusizeemu era nga newe mba nsiga ensigo ngamba kansigire obukirungu bulungi wa Mukama sitaani yayagala kuleka nga maama jukira kyamulumba kw'asatu
Mama yeye yawanikira kwa asatu. Yawanikira kwa asatu. Bwe chikutambuza kwa asatu mumu na asatu. Kiso mwami. Kiso mwami. Gwenda bienti avudde mwavu. Tutandise na ye. Tuko ze sente zizi. Ate kati agenzi. Deliverance katujivulile. Kakati ntandiko kulota nze. Walwe bilote vya turning point. Yeah. Ngendo kunokola yo. Nze jukira nalota. Nalwe chiamwa ndi kwa jenesi bako chilimu Isaya na mumu enda abili mutani chigamba. Umunya guguli jibwa kubamani. Amina. Awa wambi wawensu nga balitibwa. Uwewa. Echo mnachoyo tanga. Na webanga sinachibikula. Banani. Awa tumukubira sitani ku turning point no mukuba. Amina. Mama my lord. Amina. Tugende maso tufayo na enzi nduza chansi gara mbongo ucho. Ucho sikivago. Kuli ngamba mukama. Ngana mnyaviri mtano. Uwewa. Tugende maso. Ngana muenda ni ngamba mukama. Chitegeza tine webanda wambi waranso ngasu ulo kutibwa. Singa ba mukama na wambi wa rwansonga mazima nali mwenzi nazali wa mwenzi na kula bwenti na ye mukama ompaddo obuddukiro bw'okuteebwa mukama lekantebwe lekantebwe mukama nenchi sabira nga muna sabira mu byawandiikibwa zenga buli kilipu je mpulira mwa msuli mbwe mfuna mwe kyawandiikibwa nga kisabira na nange nensoma Bible mukama natandika okundetera byawandiikibwa nga nange kanchi ku bantu bano bwa kwatibwe wa mumuli nechikolimo kyajja lwa busamize kyajja lwa bwenzi kyajja lwa kuyiwa musayi Isaya na mwendo linyolwa na mwenye abiri mwenye omwenye gugulijibwa kuba amanyi oba bawambi bw'ensonga baliteebwa na iyo watu wayogera mukama kinabo abamanyi bebawamba balijibwawo n'omwenye gw'abentiisa guliteebwa kubanga ndiyomba n'oyo ayomba nawe era ndirukula abaana bo era baba kujoga ndibalise nyama yawe bo era balitamira omusaayi gwawe bo n'omwenge gwabo mmemerevu abalina omubiri bonna bali manyanga nze mukama ndi mulokozi wo omununuzi wo owamaanyi owa grace ne jimiti kyekya wandika mukano nkikuba ndinda nkuwulira otandisa kisabira ntandisa kisabira mu mukama nsoma Bible mukama kati nga ebyawandiikibwa byampa ate ne bitandika okwolekera nti ŋŋenda kufumbirwa nampa Isaya nkaga mu bbiri nnya nkaga mu bbiri nnya agamba tuliyitibwa natalekeddwawo kubanga mukama namugamba ndikedwa wenye mkwano ndikedwa umukama na ngamba grace tulenda kudamu kulike wawo tulidamu na tukulike wawo nensi ye iti weyafumbi wa namba Isaya nkaga mwimu musamfu na ngamati ngamati mchwechi oku swala mchwechi oku kabulifu nemirundi yebili nengaba ngamazika chilo chona chona nensu ngasavira mubia wandiki wepyo nenga kuna mazika gukaba gabia wandiki gabia wandiki wa kweni nya kwa kutukizwa mukama anga mukama ange si se yomo yongeri so clear to me nendo tangi biroto ebikune nendo te kiroto waliwe biroto byesagala kulekayo mu bwangu dalulu akadde na lote kiroto mulamu wange mukyala pastor oli brother wange anzirako yajja mukyala mwega yizolonga tusabanga na ye choto chinyinyi tite nento nulira kese lije bali bangulire yengo yezebe ne ngamba neno sinkwaso ne mugambe engoye zino zitwali mukwano mukyala musumba nsabira zonna zoneza x yali yampa ebintu ebyebbeyi mukama nambi kulina nti onayo nkwaso byejjeeko wejjeeko ebizito wa byonna byonna grace nentandika okwenoonya nembyejjako ekiro ekyo nansabira n'endoota kabaali bansibira mu kibira mukiroto mukiroto kubanga mubuli webbere lyali lyatandika okunuma nalina ebbere lina nga linnuma nyonyonyono nga bankebera nga sina kansa sina kiki nenga ebbere linnuma kumbe naliko obusibe so nendoota nga ndi mukibira nga waliwo enkwe eyannyonka nga ebbere nga ndiko n'abakuumi abaagala enkwe ennyonke nembeera kampite mu bwangu olw'essaawa nembeera eyo neŋŋamba mukama ani alinnyamba nga sirina buddukiro mba ndi mu kibira eyo enkwe ennyonka ŋŋenda olaba maama wange ayingidde we yajja avuga emmotoka mbuliwo omukazi watutatulanga na steering ya motoka najja n'agamba enkwe eyo okuva olwayo tomulinaako buyinza enkwa n'efuuka mu musirikale nno aliko ne chepe yali enkwe yannumanga ebbeere eyo nga yannumanga n'amugamba olwaliro mutwala nenfuna amaanyi nenjesimatulako maama n'anfulumya ekibira
ebbere liyao na niliko mao mchiroto mchiroto mbujiwe bene niliko nilatikala nienga jukilo msile naliye nkwase ye yaba eksi ngoye nga nazisigaza naduka n'obuntu bwange ne mbusigaza mukama nangamba era singa aliye yesimu ya eksi jejeko bulichimwe buli nkwaso jejeko nkwega ili dauna wali wobusile ninyomba ajitundi banange bulichimwe cha mwoma mukama ajamulu ngamia banange katika mwoma mikwana jafabalunji madachika zinezidia tonu dala na ye omuwanguzi waffe asumulu watova utukuma kwano yeno tawanika niranga tuchagena maso n'omu wanguzi waffe mudachika zino zinkugamba nti wanafa balungi aba Victory Junior School Kabowa wamne Midland Parents Boarding Secondary School Kalagala Mpiji abatusa ku muwanguzi waffe Victory Junior School gena maso n'omu wanguzi wa pharmacy mu galaba gakuba na Yesu abutakuwa dachika zino n'otumalira yo deliverance wow niyongera okusaba ekiroto ekyo nkivuddemu ebbeere liwonye ngambye mukama nemedde kukyawandiikibwa kiri eky'omunyago kuba nazzula nti nanyagibwa era nendoota ekirooto olwo ebiseera byonna loota nafuna nnyo enkawunta z'ebirooto era waliwo ebirooto by'olina okugendeera ng'olisingo nti birina okujja n'omanya nti kati ntandise okukola ki okuwangula kuba lumu nali era ndimu okusaba nsumagiramu bwe nti engalo yava mu ggulu bwe ti nenkoona ku kyenyi nennyiga ekyenyi ne nvaamu amasira nikakulukuta nikajula katasa nga manja amasira gava mchenyi changi bwekajula katasa katasa na kode katende wali ya nekevu nikabwekati negagena negaika osho ni ngandaba wendi osho ni nefuka amasira ulabu bubusiwe kwa nabona nduza natambula nga na amasira mzee mwenga simani amasira nago negagenda yonayo nana yonayo deliverance ikirarira n'endoota ndi mu deliverance n'endoota nga waliwo relative wa maama yali yatwala bride okamasi yange yali yokwanjula nampaamu kagomasi akedda kebayita kamakyala n'endoota nga nkamugjeeko mu kulwana okwo okw'omunyago kiteeka okuba kyali kyebukojja ebukojja bwantawanya ebisinga bw'oloota abantu oyinza okulaba ng'omuntu mu famire weewaawo naye nga kyebukojja kyebukojja kyennyini ya weewaawo kyekyali kikubye weebale ku kitaanyi ekyoyinza oteeka olutalo ku muntu ono yandoga kinyongera kuloota ng'olaba abantu b'omu famire naye ng'emizimu gye gikulawuna weebale nnyo ekyoba kitegeere bambi balime kukyawa bantu kukyawa bantu ne mujja ku bride ogomasi yange kubira Yesu engalo ekintu kyenabeere kikwata na kyebukojja nenkijjayo waliwo famire era ku kyalo eyo bambi baalinga basamize nendoota era nga ngenze nabo ne mbajjako ekisumuluzo kyange natuukayo ne mbagamba nga ndi mukambwe ne mbagamba mumpe ekisumuluzo kyange naye nga naloota ngaedda ng'obufumba bwange buli mu kayumba kabwakakadde nga mwe baatusibira bali tuli omwo tetulina buddukiro nekolo naloota nga mbajjeeko ekisumuluzo kyange ne nvaayo so katonda wange kubira Yesu engalo kuwulira nungi deliverance nejja bwetyo neŋŋamba mukama nenyiikirwa okulwana nze lockdown eyo yajjirira nze jajirira nze jukira tetwali tetukola sirina musajja neŋŋamba mukama wano nina okukola ki wano wentolokera ne time y'emirimu teyiiwo nze ewange nafuulawo kyoto wall room kakati era nekiri ekyawandiikibwa kyaffe kya 2025 nakyo kyannyamba nakisabirangamu kubanga nezuula nti emyaka giri mu kawungeezi gy'okufumbirwa neŋŋamba mukama kaakati mukama ngamba okufumbirwa naye nziriza mukama wagamba restoration restore me akawungeezi kekaki akawungeezi kokufumbirwa musumba jejje bw'otuuka myaka 3-5 bade bw'otakizuula nti ddala okufumbirwa emyaka waliibwa ngasingo ng'oli ku 3-5 naye ng'okyafuluuta mu buliri ng'oli ku luggya waliwo emyaka egitiisa 2-5 kafuluute kalabizanyiremu naye 3-5 ogenderera gwe tolaba nti ogenda mu kawungeezaawo kekaba akawungeezi tams ezo emyaka giba tigenze awo otandika okusaba restoration neŋŋamba kati mukama gino emyaka gyalibwa ne kati ndi mukusaba restoration neŋŋamba mukama watugamba tulidde olinziriza emyaka ekyaka banneebasa ekiro nkiremeddeko ze ebyawandiikibwa bwe nkwata ekyawandiikibwa nze nkisobola okiyimba
mujamu nenchi imba buruwe mfuna mubasi rumu nenchi imba nechivamu result C kulira so nengkolachi nendo otanga nari kubuliri umwala na akomi yawe ngoye zange nenda bengo yenga zari zabana baba gaga na mwini mubu papo wubu karo wubu njibu pinki wubu wubu strikinga na zinziriza na ngamba Grace ino nkumeza wengo yezo walina kuzambala between 19 to 25 years neka kati zizi nuzikomezao edobozi neri ngamba njemi haka jusa wukudiza njikudiza ezozo navyo nebiloto mbiitamu okukula ganti katonda achaso wolo kudize miaka ni uva mmiaka emeka uva mmiaka emeka jukila tuwaba gamba bata naweza nkaga ingalo na kaluluzi kube blichiwalio ino kufuna kumiaka avili mweta 19 to 25 no utachifuna nisani ya bila dali miaka jaba ntu atele jeje miaka jaje jaka vuye nye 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 singoba dobi kube jeje miaka wenavuye ze nye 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 nyo Kirimu delivalensi. Kirimu delivalensi. Mm-hmm. Eche miaka nijikoma huu. Kati ndote chiroto. Eche the turning point in my life. Kozi walinga wawabaja. Walinga wawabaja. Nibampeleza messagezi. Nabala. Mukama wakusubiza anti obufumbo buja. Mm. Atene vila lavi abalala. Nabela bagulukuka. Ba ex yeah. Nibakoma huu. Mukama nemba teka anga kuchota. Baloko le mukama nabangana. Yampa angebirote vigara. Bulugwenda teka anga maso ga katonda. Yanda ganga anti ononeta. Ononeta rubu devyo vyo sija bita. Mm. Na yeru mumba nsabie. Mukama nindota. Nendoto musajja yangu vile simu. Mwankubile simu na ngamba Grace mze bao mchiroto mchiroto na ngamba vyo isemu vyo na ila maduwa mbuza wa sango tia mwami hile nze na musanga tuasisinka na spiritual realm in the dream sumba jeje vintu vye tunonya mukatonda na vyo wetu telila vitu nonya singo weteleza waliyo singo musajja agamba kendi funo mchala asaba mukame vyaka vina sagara katotelela mukatonda so wenatelela nendo techo techo ngomusajja nkubidde ngalile dobozi dunji nga siwi langako dobozi yali linjagala ngecho nangamba Grace nze mwami wa mama my husband I'm coming to marry you nga dobozi liwo muzaliri nge dobozi dunji nengamba dobozi lino lyani kati mbantu nulabwe nti mu kiroto jukira mu kiroto ense yo moyera babyonna nenengero omusajja nga ali wala nga mutugavu nenga ali nenvi mu kirevu bwati mukama kye yandaga kecho nga ali nenvi mu kirevu nenga ali ne dobozi dunji ngambi lonna byonna bireke ninda ko mangunzi ja nali nasuze na wa mukwano gwange na mukwano gwange aline ibagwe nasuze nali nasuze na yenga tusaba nalotera mu kitanda kibambi era terugamba yimukama nakulosa ngo oli mu kitanda kyange kyakanze sinaba kuba kulija mulina godress castorano rutalo castorano rutalo oba oli level kuotuka we wow my lord my god nkulira kakati ne muzuku sekiro saa 10 ne mugamba suku kando sekiro tokwe kitere dobozi nganchanuira nganchawira ekeyo ngampu ndo musajjo yalipiwa ngampulira abalala bonna banimba na edoboozi eyo nendi wanimba ngampulira teriri nimba nenzuka ne ngamba edoboozi libadde ddungi ndyagadde nenga omusajja abadde mukulu ate musajja ow'envi naosaagala basajja bakadde so kwezolonga gweyingira emyaka asatu munaana ya buli wali yagala musajja myaka wakati w'emyaka emeka kweje emyaka nasaagala mukulu yodadi tomu atusomeseza ndi abakali tumusabu abakulu bawumuza abakali tumusabu engeri jenna limbala byeko kama bambi abawo omukisa naye bali possessive nyo kama bawo omukisa ni kati walobye nali ate njagala osumululu omanya byo yagala nti katonda asobola bikuwa nenga ate role semu okwagala kwa katonda olekawo okwagala kwa katonda tiwalu olwo omusajja mukwano ina actual sense najja yali stranger jendi ndi yamara najja kati wetu asisinkana ne mutunulira nenge bisere yo ndi wa moyo nyo musisinkana wa kusanga yajja twa yasisinkana ine hotel kukachai
Ya jituwa sisi inkana. Ye, waliru usiwa sigala mumu kila mulukuda sigwa furu. Udeyo kumu hoteli mewelida kuku. Jituwa laka autu. Nunga sika abasajja mbuge motoka yange. Na nalini na study jengkola. Nalini studying about angels. So, nina notebook yangao, nina iPad, nina Bible yoru Nyarwanda, yoru Uganda, yoru Zungu kagamba. Ngalirosa agala gapu. Grace yafuka da pastor wa Kigambo. Kugambe Grace ngafuse Grace ndi mu Kigambo mwesula mwenkera. So we met that day ninjogera na nayogera nange nganda ba muyinga ndaba ayamba de t-shirt ali mu jini era gamba yatunula nago mukazi gunjagala okwana ngali mu moyo nyoze nenda kogera bigambo ki kati edobozi nendiddayo mama mukiroto bweyayogera mama omwana edobozi ngalika kama edobozi ngalika kumwagala na ye kato mzinda lugwange mwachala atumumalirize edobozi eri eddungi ennyo nelikwata omutima gwange bweyakwata omutima gwange omwoyo mutukuvu nangamba tunula mu kirevu ky'omusajja oyo bannange omwami wange atriminga nnyo buli kaseera because of his profession bote baba kuzanviri tebakkiriza kuzanviri babeera nnyo nga basala naye that time mu covid ng'alina envi nga mu kirevu kyonna mulimu envi nendaba ekirevu kye nalaba mu kirooto katonda wange omwoyo wa mukama nangamba omwami w'omunnanga atuuse era mukwano lugezigezi nenduteeka wali ne mugamba mukwano mwami hire nzikiriza kukiriza ngenda kukiriza na yefa abe mutunge tuline nnono ne mubuuza osabira wa namugamba gye yasabira chachi nayo nungi bambi ya deliverance wakati nali negendereza nga ate saagala kusanga nnyo mubisi nanjagala omutunge tunayogera olulimi lwe lumu so ne mugamba that is so good ne mugamba nefa abe mutu ndo tetukwata ku meter box mukwani ngiri gye nali namanyira okungamba ebya meter box kati nga nkikugambirawo nkuze ate ngamba oyagala girlfriend omusajja mugambe munenze wano wendi sikyalina budde bwa girlfriend nze ndi wife kasitemi yako jingira mkaungi abawala wamanyo baba liru obudde wa dating oyagala musajja kati ajanga ayagala kuwa saluachi ata aba kwetulu za nyenewe that's my version so ni mugamba fabe mtu ndete tuku atakumita boxi omwami wange na ngamba Grace jempisa yona nangi ntumidi kubanga ya ngamba mchiloto nti jempisa mbi ya kozechi bia ise mwilatu gendo kwewa story na zifdingizi kwa atagana kubanga nze namugamba buli kimunga sikyagala kola nsobi mu Katonda namugamba nze gw'olaba n'enve eno nensuka nenkaba waawo nenzala nga ndi muto nenkola bwenti ate nentomera ono ate nantunuulira nemugamba ate nnookyalyawo waliwo neyali azze ne tutambulako ate n'afa naŋŋamba ekigambo ekyanzikakkanya naŋŋamba mukwana myo Boaz yo my Ruth I'm here yo Boaz kakwana wana wabera wa luzungu baba bikozi mafuta guna gali ga luzungu mafuta gasika nyaba bikozi waka janga kenalina amubowazi wa Ruthi ako kasiteti meti nenzi juki la Ruthi jebe ya liayi semu ya lina muandu ochitegera ngafiridwa setani ya liaya gado chini ambaza kumiake ijo omwami nangamba mukwano Boazi wontuse tofayo Grace he held me my hands nangamba tofayo Boazi ntuse nangamba Grace nange nakuwa nina jempisa olugendo luwanvu njagala kati kuzimba foundation mumutima ningamba tutuse tusisinkanye olunaku olwo na mubyogera lunaku olwo lumuli mwasinkana booterera mukatona nga zizza emyaka busikaati bwange babunziriza bonna kye bayita omwoyo w'okwanguyiriza ati mwogereko bannange oyo naye namusaba oyo aba akwanguyiriza okumi awo ebiroobyo weewaawo tumalirizaawo nga tumaliriza omwoyo w'okwanguyiriza kubanga nasabanga strategically ninga olumu ebirowoozo byajjanga neŋŋamba mukama sayizi zange bakulu neŋŋamba naye mukama nasabanga esala neŋŋamba mukama wabaawo akasanvu akatavunnamira nga bayali nga kaaliyo ekitegeeza waliwo akasanvu k'omusajja ng'alinga nze mukama oyo gw'obaoleeta anaawumuzemmeeme mumaliriza ng'afuuse Boazi tutambuddeko akaseera awo mukama yayanguya ebintu yali lockdown sente nga Boazi yali mu lockdown sente tezaaliwo ziri awo
nebyo nabyo nanyimbi gumikiriza nindi gumikiriza ningamba mukama lero kankolo okwagala ko omulese mass president kama yali amukuwadda mukama yali amumpadda natuweta akudda mukola confirmation mukama yali amumpadda tenga nebigambo byebyo nabyonna edobozi liwo muzungu etyo edobozi mama liwo muza edobozi li mwami hiro bakati yali kolo ate yali sufu yali sufu nye era ne kumbaga namugamba tosalako birevu nkwegayite birekeko namugana ngambe birevu birimu envi bireke mwana watu atenga yali depression simu kadi mami wange nekana naye emyaka sibirevu byajjadde because of depression it was amukama yandaga akabonero kenye bino kubanga nali njagala kati akasenge jjawa ne mutungwe ngo kayize nga si kyayagala kutobera nga ndaba si kyali nayo chance ndala so nitwangu ya courtship akumukama yabyangu ya mukama yaleta omoyo wo kwanguya kubanga mwami hile bweyanda bana ngamba no mune grace nkwagadde na ndoza tugenda kufimbirika no next year around June ninga mamukama meter boxes zisagala bajikwate ko era ngomwala neko za mwao nenze ngamanyika tindi wangulira ku mavivi naddayo ninga mamukama nze mukama wansuubiza December ogenda okukola ekipya na yembuza mwami hira nsanga di mugwo mukaga gulira nasanga mugwo mukaga nze ningamba mukama nina confirmation nti ogenda kunkolera byekisa mu December kati ningenda ku mavivi ningamba mukama musajja agambye next year nize sagala kukemebwa sagala kubera wate mu bikemo birala mukama leta omoyo wo kwangu yako mukama yakuyamba niwe yambula mangu ekyambalo ky'okuwubala ya mukama yanyamba naye kwewaayo kuno okwewaayo kuno n'okusoma kusabira mu byawandiikibwa kyayangu yanyo kirungi n'omanya strategic prayers so gwe bagambye okwanjula okuwasa in the following year ningenda maaso ga mukama ne mugamba mukama nze omutima gwa kabaka guli mu ngalo z'omukama omutima gwa hire nguteeka mu ngalo z'omukama gwa baamugamba ayangu yeeko yali yali awo nampereza message na ngamba no bebe next year is faka nkutwali December nebigamba abikomezaawo Katonda bw'omusaba akwata ku mutima gwa kabaka mwana omuwala owobuwala tekyetaaga kwesuula nnyo ku gaya ate toyatula ate oluddewo gwegende eri nannyini mitima ye kenyini ajja mukwataka abukyuse so meter box kyenebaliza mukama twakikuuma kubanga twayagala tuzimbe omusingi guno emisingi emirala gyonna ne tugipangulula gyetwali tulina ffenna mu kuyita mu kuyigirizibwa ne tukola vaawo twabeeranga mu bisibo namusiibyanga oyo nga mmanyi okusiibako kuba omubiri so twabeeranga mu bisibo mu myezi egyo nga tusisinkana ne tukwata emikono ne tubeeranga mu bisibo ne tugabana ekigambo ekiro ne mukubira essimu ne tubeeranga ku kusaba paka mukama n'akivuunika omwaka ogwa December 2022 wano waliwo obujulizi nti mu nnaku z'omwezi mwe nakaabira eri zaatuuka ndi mu kidaala ate kati nze yandibadde akola anniversary y'okukaaba eba firimu ogizanya n'ogiggala weewaawo n'ogiggala ebaali bali mu kukaaba nze n'omukama nga nyambudde ekyambalo nze yandibadde ayitibwa kiri ekyobwannamwandu teyakiganya mukama nanyambaza ekyakaddulubaali ekyomugole maama yaddamu n'ayaniriza okwanjula ne kubaawo grace sikirabanga maama buli we natwalanga mwami hiye bamwaniriza namutwalako mubasumba ne basanyuka olunaku lwe namutwaliwa mamange yakaaba n'agamba mukama leero nsangudde amaziga maama n'agamba mwana wange leero oleese essanyu ku bulamu bwange weewunye bali batwalanga ebintu mwami hiire yagendanga bwali wa bigambo bitono yagendanga bwali talina kye yatwala twagendanga bwe tuli ne maama yamutunuulira nagamba mwana wange leero nsangu mukama nsangudde amaziga nangamba mufukamire mbasabira omukisa maama n'atusabira omukisa ne mutwalewo omusumba wange n'amwagala bannange musumba my spiritual father yayagala mwami hiire ekitabeerangawo ku balala bonna tekyabaawo teyaliko question mark mu lwe namutwalanga ne bagamba lero grace kyekyo kati nafuna confirmation ezo zonna embaga n'ebeerawo mukwano mukama nanyamba embaga yange yali yakitibwa okwanjula kwali kwakitibwa nze nabeera ku mitimbagano bakuyita ku trendinga na trendinga aba bridal palu bantimbanga nga bagamba bye banyambaza kuba nanyuma nnyo
nasaba Katonda obulungi. Mukama bwe yanzigyamu amasira gali mu nene ndaba nga nkyuse n'okukyuka. Nze nasaba Mukama okulungiwa mu mikolo bwe olaba ebifaananyi byange toyinza mmanya nti yenze Grace. Okwa Eseza. Okwa Eseza. N'akuteekako kye bayita ekisa. Yanteekako ekisa, yanteekako feva. Basinga omuliruddawo engalo n'akalulu tuzikube. Amanyi. Mbaga Mukama n'ajinkolera ku skies ebintu Katonda ye yabikola n'abyanguya. Katonda ye yabikola n'abyanguya. Buli eyawuliranga nti Grace agenda kufumbirwa n'aleeta ataano, n'aleeta abiri, n'aleeta asatu. Waliwo abaana mikwano gyange ku group baagamba ekyo ki Grace kibadde kitusala katukiwe ssente kifumbirwe olwendo ssente kigenda tukkiriza. Oli n'aleeta ensanvu baogibange ne baobira Mukama bawa omukisa. Bampa milioni mukaga batanga mimi wayunga sina barukota bakubuzeko wow wanji mukwano. Hello. Amina mukwano bana yakikutu demba dembi bila kesimu era mwazifiri dekoda chibuzo nechoize mchuka muwanguzi Grace webale kuwangula. Amina mukwano akati temba dembuza wasaba ngotya bwe walinga omaze okufirwa omwami wasabiranga mu byawandiikibwa ti mudemu ebyo wandikiwe nasabiranga mu Yesaya oyo gwe tusomya namu 9:25 oyo kuba nazula nti nali mu nyago ogwo butafumbirwa nali mu nyago gw'ekikolimo ekyo kyawandikwa nakisabanga nakati nze nkyakisaba nesabiranga mu Yeremiya 11:16 yagamba ndituma abavubi ndituma abayizi nentuma ng'amanga Mukama malayika gyemu gituweereza tuma abayizi bajeyo omwami wange nga bwe mbagambye nti obeera osaba nenga n'omwami abeera asaba yasaba nga Mukama mu mukyala asaba. Wanji mukwano Mukutuba jeje Mukama yebazibuge kalulu ka Mukama omuwangu tuba bali kuwangula ekitiibwa kya Mukama nase kasabe Katonda tuwangule nayenze mekana n'ekikolimo ky'obwavu nayenze ebirooto tubitegeera n'okusoma Bayibuli tumanyi nyanguye mutunde babikulungamye ky'ekiteekesaawo abasumba Hello. Asemba yu banangu wakade online wanji. Amina mukwano. Hello. The change is there mu. Mfunye balungu. Baba na bawala te tulina kutumurula skati. Hello. Amina. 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 Abawala bayize. Hello. Hello. Wanji tata. Manange mwe batubereza. Amina mukwano. Ewe wanene katoza kusamba yu sukuma. Omfe. Amina. Munange uwe vale kulemera ko munange. Amina. Kukiza nafe tukiza tukenda kuhita utu jia kuwangula. Nsika deta dewe kaso ziku samba wanene usukuma. Kaso ziku ye bali kumuangu sitawanika. Manange mba tumede. Akade keko. Grace sabida avantu. Sabida avantu kastamba wate yako. Manyewa yize vingi teke mikuna jomu chifuba gamba ayesu. Ayesu. Na kuruwa lelu. Na kuruwa lelu. Na yomplide chigambo chyo. Na yomplide chigambo chyo. Na ubujulizi. Mpulide na ubujulizi. Zikiriza mutima gwange. Zikiriza mutima. Jatula na haka mwaka. Jatula na haka mwaka. Tindo kose. Tindo kose. Jamanya gange. Jamanya gange. Mchitabe chokufa. Mchitabe chokufa. Ugawandike. Ugawandike. Mchitabe chobulamu. Mchitabe chobulamu. Bolibo itabalonde. Bolibo itabalonde.
mukwabu bera mukwabu kwebaza mukama kwebaza mukama ngondokodde ngondokodde amina amina era amina that blessed sali semai mukama twagala kwebaza Katonda waffe omuyiza w'ebintu byonna w'ekiseera kino kubanga mukama tulabye obuwanguzi gye tuvudde yonna kwe kusaba kwange mukama nti buli abadde awulira mukama Katonda ng'ebigambo byawulidde obujulizi buno mukama naye omuleetera obuwanguzi nsabira basingo mukama Katonda omuyiza ebintu byonna buli abadde alina mukama byayitamu mukama obimuwanguze ekibya kiwangule ebikolimu abiwangule mu linnya lya Yesu tusumulule embaga okubeerawo obujulizi obw'amaanyi mukama wabeerewo obujulizi obw'amaanyi abali mu maka nga sigabwe mukama bawe obuvumu nabo bagende bakitegeere nti balina okufuna abaami baabwe mukama balina ebikolimu ebiwanvu nabo mukama bategeera amazima nti gwe Katonda agagawaza mu linnya Yesu mwana wa Katonda omulamu tusabye nga tukkiriza nti obujulizi tugenda kubufuna nga bungi Alisa akutumidde agambye ebyayogera byali bingi naye yeebaza mukama nti yakuwanguza mikwana balungi kamba siwulizi wano sigadde ndi Juliet Jukwa jjajja wamu n'omuwanguzi waffe mukyala Grace Hire mbeere bulungi mwenana.